tuina kachonda wafe banange tulino mujasi wafoyo awange tulino mulwanyi wafe awachiala tuina umuami wafoyo na mwawami mwina mkwano kwa mwe banange tuina kavite wafe awange tulino mganzi wafoyo lengalenga lotino mulwanyi wafe banange tulino musawo wafoyo awange tulino mwonya wafe kambabuza wonya sirimu ya nioyo bananga wonya kansa ya ni yabanga kobe vikolimo ya nioyo bananga kobe vitambo ya ni awange mukamanga mulunji wama mukamanga mulunji oyo omwana yatuma omwana woyo awange omwana yajja n'ekigambo kyalokola nze nawe engalo zimuwe wama tutende Musalawe koloko sebyange byonna byakwa Musalawe koloko sebyange byonna byakwa Musalawe koloko so mama ebyafe byonna byaterera Musalawe koloko sebyange byonna byakwa Musalawe koloko sebyange byonna byakwa Musalawe koloko sebyange byonna byakwa Musalawe koloko so mama ebyafe byonna byaterera Musalawe koloko sebyange byonna Yeti kada, zeh vikoli
chiti we ya tula gasanulie. E kologosa. Alleluia. E kologosa. E gale gale zaya tula go bulungi we. E kologosa. Alleluia. E kologosa. Atumu yi muso ye ya tula gasanulie sebo. E kologosa. Oyo mutango ya gucha wo Bibi yetika nange Epanja yali sasula Ele chitibwa chimudire banange Mutango ya gucha wo Wama Bibi yetika Wange banjeri ya fe Epanja yali sasula Chika,
Kuvira wakulu, kuvira wakulu. Abange ngalenga lenga lengo gende kanani. Chiacho, chiacho. Manange visimu yachike joji simule. Wamange da kanani nange. Abange kaula wachika yena simula. Ogende radala, simula. Manango wafu wachika wona simula. Ogende mboga kwokwe zenange wamo moloko le boka boka mungo gende kanani aya aya abande bokira yesu ngo gende kanani gende kanani abange boka boka mungo genda gende kanani Twandi malitwa wo singa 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 waka banange singa ngasimu kama singa singa waka watuloka bandi tuwangute singa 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 waka nani malitwa wo singa ngasimu kama singa singa waka Simu jachika janditu wangu te Singa, singa simukama Asima singa sikabaka Ngale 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 singa Nga simukama singa sika chonda wafe Panange chondi malituwa wo Singa, singa simukama Asima singa sikabaka Wame ngale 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 singa Singa simukama singa sikabaka Wachuloka banditu wangu te Singa, singa simukama
singa singa baba nange bali twa machomali twa wachomali twa nange simali twa chomali twa wachomali twa womwe chitiwa engalengaleza chomali twa wozimwe chata akalulu bananga chomali twa wakamwe yesu chomali twa wachomali twa womwe musemukama wakulogate wakumazewe emisimu gye chikate jikumazewe mukubire ngalo omwami woyo tamaliddwa womuwa matendo mukyala wote wamumazewe awanga bizinesi yeyo temaliddwa womukubire ngalo wamengalengaleza tamaliddwa wazimuwe tata akalulu bananga tamaliddwa wo tamaliddwa tamaliddwa wo nawe nange simaliddwa wo simaliddwa wo muwe chitiwa simaliddwa wo simaliddwa wo nange What your money do, Atujia wala, ebeneza yawe, yesu jatu jenga wala Ebeneza, jita wanda wala Atujia wala, Asima. Ebeneza, yesu atujia wala Ebeneza, yesu atujia wala, ebeneza yawe, yesu jatu jenga wala Ebeneza, atujia wala, ebeneza Zimuwe, oya tujie wala, ebeneza yawe, yesu jo tujenga wala, ebeneza, mazima tujie wala, ebeneza, yesu tujie wala, akalulu akalulu walokole, atujie wala, ebeneza, yesu jo tujenga wala, ebeneza, atujie wala, ebeneza, yesu tujie wala. Oya tujie wala ebeneza yawe yesu jo tujenga wala ebeneza atujie wala ebeneza yesu tujie wala yesu atujie wala atujie wala ebeneza yesu atujie wala na fe atujie wala ebeneza yesu atujie wala Engalo simuwe atuje wala mukubire ngalo engalo akalulu akalulu banange atuje wala ebeneza yeso atuje wala atuje wala ebeneza abange yesu wafeje atuje ngawala na fe atuje wala mazima mazima Atujie wala, atujie wala, ebeneza, yesu atujie wala, abachiala atujie wala na fe, atujie wala, mazima, ebeneza, mazima, na wala, abamia atujie wala, atujie wala, ebeneza, yesu atujie wala, engale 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 zimuwe chacha, atujie wala, mukubire ngalo, engalo, Atujie wala, oya atujie wala, atutwala wala, mazima atutwala wala, atutwala wala, oya atutwala wala, atutwala, yes, atutwala wala na pe, atutwala wala, mazima atutwala wala, atutwala wala, yes, atutwala wala, atutwala wala, atutwala wala. Tuala wala chacha mazima mazima la wala mamia watuala wala atutuala wala atutuala wala atutuala singo watuala wala atutuala wala atutuala wala atutuala lenga lenga la atutuala wala atutuala wala oya atutuala wala atutuala wala Enda we kulunga ye kulache, enda wana mulondo noti, enda
baba chunga basinzoyo oh enda benyanja ya chitiwa ekulu kutoku vawo wali wachitiwa wachitiwo yo oh oh enda bafana na bana baba enda ba yeso wechiti mama layikanga basinzoyo echireni obavuna ma awo wali ne basinza bandange wachitiwa wachitiwo yo abange wachitiwa mukamba Ario, pues, si me voy a Jesús, avangue,
mwamba ariyo kwesime ariyo kwesime wa Yesu ariyo kutelengalo ariyo kutelengalo ariyo kutelengalo wa Yesu ariyo kutelengalo ariyo kutelengalo ariyo kutelengalo wa Yesu zikube ariyo kutelengalo mukubire Yesu mukubire ngalo ariyo kutelengalo wa Yesu ngale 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 zikube Manange, manange, Yesu suti yanje sinzamuleka yangili yeneza silimuleka Yesu suti yanje sinzamuleka yangili yeneza sinzamuleka Yesu suti yanje sinzamuleka yangili yeneza sinzamuleka mama Yesu suti yanje sinzamuleka yangili yeneza sinzamuleka Yesu shuti yanje sinzamuleka, yangili yeneza sinzamuleka.
Siri muleka, Bangamba munavachala vai
iwa yesi acha iwa banange ngenze no mulunja singira balala mama siri muleka bazima siri muleka eh ngenze no no yanaza ke vivi yangula no musai kwenzi oyo sitani yaswaziwa yanaza ke vivi oh yanaza ke vivi yangula no musai kwenzi oyo sitani yaswaziwa yanaza ke vivi yesu yanaza Simuwe yanaza ke Yesu muwe chitiwa yakula no musai unda gakankuburire sitani yaswatiwa olo yanaza ke yanaza ke Mugambe, yanaza, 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 mikono wakulu mugambe, yanaza, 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 Nyumba ya sitani ke kwato muliro, Banage nyumba ya sitani, nyumba ya sitani ke kwato muliro, Abange nyumba ya sitani ke kwato muliro, Ekiro kine nyumba ya sitani ke kwato muliro, Banage nyumba ya sitani ke kwato muliro, Banage nyumba ya kawula ke kwate, Ekiro kine nyumba yo wagu ke kwato muliro, Abange nyumba ya kawula ke yokebwe, Abange mizimu gye kikaka yokebwe Banange mizimu gy'okufa kagikwate omuliro Banange gy'obutemu gyonna kagikwate omuliro Awange ennyumba ya kawula kekwate omuliro Ekiro kino ennyumba y'emisambwa kekwate omuliro Awange ennyumba y'amagombe kekwate omuliro Ennyumba ya kawula keyokebwe Engale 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 kutta Nyumba ya sitani kekwate omuliro Nyumba ya kawula keyokebwe Ekiro kino ennyumba y'obwavu kekwate omuliro Abange bagenzi ba sitani kabokebwe Bona abanabbi b'obulimba kabokebwe Emisimu gy'endwadde kagikwate omuliro Abange ennyumba ya kawula kekwate omuliro Ekiro kino ennyumba y'obwavu kekwate omuliro Wamma ennyumba y'emisambwa kekwate omuliro Nyumba ya kawula kekwate omuliro Nyumba y'obwavu kekwate omuliro Ekiro kino ennyumba y'emisambwa keyokebwe Abange amalobo ge bakuloga kagokebwe Emisimu egy'okufa kagikwate omuliro Amagombe agabadde gabikuse gagokebwe omuliro Ngamba ennyumba ya sitani kekwate omuliro Mulokole kuba mu ngalo ezo ng'oyita omuliro Engalo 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 ekutte Kuba mu ngalo ng'oyita omuliro Ennyumba ya sitani kekwate Emisimu egy'obutafumbirwa kagikwate omuliro Egyo n'egy'obutawasale kagikwate omuliro Emisimu egy'obwavu kagikwate omuliro
mugendo adaka jikwa chambulira batage nyumba yakawula ke yokebwe wama wanike mikono jo wakubwa chambulira omuliro gwite omuliro gwite masekere bobosa ngere bobosa tayada makaseke kere bobosa ngere bobosa keke makana raba koseke kere bobosa ngere Amagomba gane gasa nebo chewe Emisema yoko fanyi kwa kiwe
sika Moli nyalia yes Tetuke na kufa Moli chema chula kachino chale Kutu samuli la pamulino Moli chela kutu na kurma lele Kutu samuli la pamulino Wani kemi kona jawa kulo ito mulino Oh mulino Uganda. Maseke kere bobo sanda Kumami de kanisa kristo Kumami de wawele zaba katonda Maseke kere Amago magande gasa vyo kumamila Kama soku wambiwa Tewa genda kufa Tugenda kufa Tugenda kuwele wale mtu wele zaba katonda Maseke kere bobo sanda Maseke kere Makoseke kere Mandere bosekechere, yimuse mikono jawa gulomo kama musinzi, yimuse mikono jawa gulomo wubire. Hallelujah, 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 hallelujah. Yimuse kumikono jawa guluka chonda fomo wubire kwa wubizi. Omusinzi omugambe Yesu sunny day, guayanuku zomu lechiro chalero sunny day. Tewali akufana na mukama tewali na mwakwenka na katonda wafe abange tatugenda kufa amagombaga badegasa myali obulamu boga mazoku zingibwa kwa mulinya lya Yesu tugenda kufa mulinya lya Yesu yimuse mikono jwa musinze musinze katonda atwagala muwe chitibwe yafanye lyo bulamu bwafe atasobola kutule kama bulimbera zona abera wo mubulimbera Avera wo tewali no mwa mufanana Avera wo kachonda wafachwagala Avera wo mukwano gwa fasinge mikwano Yesu tokuwe chitiwe chiro chalero Osani do mwana gwendiga Osani da chikolo cha Yesu Osani de mpalo kwa maya Yuda Osani de gwe munyenye yokumachia Tewali akufanana mukama Tewali akwenka na kachonda wafe Yimuse mikono jo wagulu Omugambe Yesu jangu ofuge mugwanga lyafe. Yesu jangu ofuge. Yimuse dobozi oyogere chigambe cho omugambe jangu ofuge. Jangu ofuge mu bulamu bwange. Jangu ofuge mu bana bange. Mu maka yita afuge. Mu nyumba yo muyita afuge. Mu business yo mu office yo omugambe Yesu. Jangu ofuge mukwano gwange. Jangu ofuge gwe kachonda wa mawanga. Tewali akufana na Yesu. Oli kachonda. Wama wanga Oli katonda wensozi Yesu oli katonda wevi wambu Katukule kofuge Mukama oli katonda Wama wanga Yesu oli katonda wensozi Yesu oli katonda wevi wambu Kawa koli kachondo wentisa Ulikachonda wa mawanga Mukama Ulikachonda wensozi Yesu Ulikachonda webi wongu Kawa kakuleko Saato ulikachondo wa mani Ulikachonda wa mawanga Iyekwe Ulikachonda wensozi Yesu Ulikachonda webi wongu Wani kemi kono jomu gambe Katonda wa mawanga Yo yo Katonda wensozi Yeso Katonda wevi wongu Kawaka Katukuleko Chacho likatondo wentisa Katonda wa mawanga Katonda wa mani Katonda wensozi Yeso Kachondo wa manyi Kachonda wa mawa Iyekwe
katukuleko fuge. Yesu katukuleko fuge. Omunene katukuleko. Sacha mukanisa yonna sebo. Katukuleko fuge. Ne mukwanga lya fe. Katukuleko fuge. Yesu katukuleko fuge. Omukwano katukuleko. Sacha katukuleke mukama. Mikono gyo mugamba Yesu katukuleko fuge. Mukwase ibade bikutawanya bifuge. Abifuge. Sebo munene katukuleko fuge. Muzukulu wa Daudi. Sebo chikolo cha Yese. Sebo mukama katukuleko fuge. Yes, Polo Gomaya Yuda. Yes, Omoana Buendiga. Yeque Muriango, Quequulu, Munyenye Yencha. Yes, Polo Gomaya Yuda. Yes, Omoana Buendiga. Yeque Sebo Kabaka Munyenye Yencha. Yekwe polo goma ya Yuda, awange kabaka, musinze, chacha wange yekwe muriango kwe kulu, yekwe, ayayaya kwe muriango kwe kulu sebo. Wanike mikono jyo muhubire kwe muryango kwe kuye obaka obano basangula maziga yekwe muryango kwe aye kwe muryango kwe muryango yekwe muryango kwe kulu osa. Kale siza mukama katonda omugambo byo kati katonda yeta agebigambo byo ebiva ku mutima ku. Express your heart lago mutima ku eri katonda kikyoli kikyolowoza eriye njagala omulabenga mulungi omulabenga wakisa omulabenga akwagala nnyo olabenga akulumirirwa omutima ku kulabe katonda omutima gukulabe obulungi bwe oyogere ekigambo nga kiva ku mutima mukama ategere ekyomulowooleza engeri gy'omussaamu ekitiibwa engeri gy'omukankaniramu oli wa ddala mukama you are here to us my father osaanidde obulungiza ennyo mukama katonda wo. Oh, Sani Dog sins when you come back at home. Ye go away, Kakabako, which team? Ye go away, come, come, oh, my. Ye go away, come, what sins that are so much time. Talk it up, which one of Chitua Chachin. Talk it up, man, you come, man, yes, who's touch time. Oh, Sani, they will come out. Oh, Sani, die, yes, who's to. Oh, Sani, they come away, Gratagrao. We lift you up, Lord. We lift you up, Lord. Oli mutukuvu, Yesu. Yes, Lord.
Yes. Holy. Kama yebazwe atubaniza nnyo mu linnya erya Yesu Kristo. Naddala bapyange mulundi gw'okusoosa kujja wano tukwaniriza nnyo era Mukama akuwa omusatu wetu tukusabira. Kama yebaziwe, wali wali se Primo Toyota UAQ635B, ingi ninge yaka, emoto kecha yaka, inzo kule ten, ebzimu moto kazi dienda, jango jijekonga bichari. Ngena kumotoka yole, semwe visumuzo, wadoti ya simanyo. Nge yaka. Aleluya. Kale sasa nyo kubalaba nyo imbajukiza anti wicheja tuingira mu kusiba okwoma makati go mwaka
iranga okusiyo kuno kuli special nti katonda yinyini ya tuise yemu yinyini waliwo kifiringa muri ntio ntio bakansibe ko no ne katonda bwa bwawe kiragiro atawe bintu bibera bipya amina Rachel omusingi tujja gusimba kusabire gwanga nebyaffe bijja kuba mu tujja kusabira ebyaffe naye nga gwanga kansubire nti ebigenda mu gwanga nebibaddewo olwaleero mbiwulidde mukama yebaziwe eggwanga lyetaaga kusabira mikwano gwange yetaaga kusabira seera kizibu nnyo ekitulimu kreba okusaba amina eggwanga liyimiridde ku ggwe ggwe omusabi wabaawo ebintu bw'olaba gweki sooka no olugambo lw'otambuza sooka oluveeko mukama waffe yeebazibwe olaba gwe gwe naawe wennyini wabaawo ekizibu ekikwata n'oba nga tosobola kukola ki tosobola kukyeggyako no wadde ssente ne ziremererwa wadde ne bakutwalawo ne bigaana ng'ekizibu kikulemeddewo kaakati n'ensi nayo bwetu bweri nti gavumenti erina weekoma ne bwegezaako ne bwegezaako ne bigaana naye saala ateremwa eggwanga lirina omukisa eririna katonda nga yalirwanirira haleluya era nze kugamba tujja kuwangula mu linnya erya yesu kristo mukama waffe yeebazibwe olwekyo tujja kuba nga tusaba nga tusabira eggwanga ennaku zijja kuba musanvu ate nga naffe tusaba ebyaffe jangu ekikulu bwe tugamba okusabira ebintu ebirala gwe toyagala ogamba nti nze njagala byange naye ebibyo tolinawe ojja biteeka era olina biteeka mu ggwanga lino okitegeere kaakati gweoyagala mbaga bwona ofumbirwa embaga ebbanga nitabanguka bakusudde mu bo ani tiyagaasi mu motoka omwami aguddewo olujja agenze rwanda naawe oguddeyo olujja ogenze kenya muligenda okuddamu okuwatagana ng'omwami yawasadde tobirabe ebyo nolwekyo omanya nti ekintu ogenda kifunira mu ggwanga sooka okole ki osabire eggwanga amiina mukama waffe yeebazibwe tujja kubeerawo ennaku musanvu kitali bulijjo n'olwasaani tujja kubeerawo ne lwaggulo ojja kgenda mu kkanisa yo ojewano ku saawa musanvu tujja kugulawo saawa musanvu n'okumaliriza mu maaso tumalirize amiina bulijjo mu mwezi guno ogwa July tusaba era ne tubeera nga tuyingira mu kusiiba aleluya nolwekyo jangu twetabemu wadde katonda tugasseeko eggwanga naye naawe ebibyo tujja kuba nga tubikwatako nnyo n'amaanyi amina ekyokubiri nti njagala obeere nga ojja kwebaza okwebaza okumanyi mukama akukoledde bingi okwebaza tebakusalira owulire nga olina kiweebaza mukama katonda omwana wano abadde atuwa obujulizi bamuloga ne basula eddalu naye baali bamututte w'omusawo omuganda awonyezebwe ng'omusawo omuganda amusaba emiliyoni emu n'ekitundu miliyoni meka emu n'ekitundu naye muganda wepakala weyagamba nedda tujja kgendayo katugende emutunda najja wano n'asumula ku bwereere kubwereere amazima genyini ye katonda akolera bwereere ebi bya bwereere naye akwagaza ekigambo kimu kumwebaza amiina taga nti nebaza nakino nakino naye gwe kyowulira oyinza ogaa mukama nkwebaza okumponya eddalu kwako ebitaano biibyo gomanyi bwowuliranga byebijja mu kizibu amiina omulala yatambula omukyala wano yabawaako obujiri yatambula naddawa naddawa nga nvaamu embuto yatugana yakoma okubala embuto mwenda oba kkumi nga zivaamu n'akoowa wuyo south africa wuyo wa london wa yonna yonna agenze nga tebamanyi kijjamu mbuto mukama yeebazibwe najja wano mukama n'amuwa omwana kati awo weebaza otya yatugana yaspendinga miliyoni ezisukka mu kikumi
Chikumi mchinana. Nganu ya mwa. Milio ni meka. Katona na mwa mwana wakwele. Mumbu lise munao ntie kweba zotia. Gamba mukama muoru kumi. Umanyibu banga weba sa you consider. Ofumi itiliza noga nti singati ya rika tonda nandi badenti ya. Okweba sa kufuwa mukonsidalinga. Waluwe yeba zanga ta, tamaze kutufumi itiliza. Nekwe njagala weba ze ofumi itilize. Mukama yeba ziwenyo. Era chono ofumi itiliza. Katona chana kufuga chono yeba ze. Neze manyaba antu musitu weba zanga. Nebi nitu vinji. Abombe baza na mayumba na motoka na biki umuna itwage do kwanjura na niyebaza bazadde bo mukazi ne motoka kasuze kati ya wayo motoka namba corona ne mugama ni wakurutya musajja kwino wayo corona namba kasuze kati mu kifo kya kasena mafuta ne no kibiriti metu aliyo kasena mafuta ne kibiriti nakatomura ka mafuta hii atwale yo motoka corona Nangama nti ndeka kweri. Nyiza nti obuteba zaba. Bazadde banzalira liana liwala lino. Liana liwala liinza noku nobenkera. Na ye katonda tagenda kufire mire mbate mwana wa. Kare nebisingo kuruma katonda. Katonda tu. Abantu tubeba zane tuemara yo neyo tukewa katonda. Ati chikulekede, anyway. Nwechi ukigena kweba za Sunday, na hibu wabanga tosobole Sunday, usobole wachire itakulo mukaga. Amina, wabanga wabamu, mizu wabamu, chara wafumu, temuja kusobole kubaya kusande. Na hibu wosobode, kusande rojo kubanga weba za. Usobole kweba za na chona, chiriwo, wachi, ntuchi, chiri mukai, ndi, wasente, wachi, gomanyi. Amina. Kakati jara kula pa kubapia, ncha waliwo kubatiza bananga, tanda pa kubatiziwa, ncha, magina kubatiza ncha. Hey, tomorrow, ncha kusatade, aba bubato na kubatiziwa kera wano, sawa bidi, kera nyo, bakusome semu, ulioke mugende mbatiziwe. Ocho, mto jane transport ya mtuwaro, nengoye izo kuchusa. Wachikutecho. Kali njagala kulaba kuba pia wanangi mtu. Sasi wude wutuiseko nyo na ye. Aba pia muyimirire. Ngawe unungo kusoso kuja wano stand up on your feet please. Ibira kukubigire vyo mwanirize. Mukwate ko mungaro mtu oyo kwega ide. Ngatona musikira soko mukwate ko mungaro. Kisa insenyo kukulaba. Akati totula. Totega na kutula kwate ebintu byo. Jangu tugende tukire mu kizimbe ekyo ekiri awo omukadde tolinyayo nkwegayiridde ne bw'onoogenda yo tuyina kyogenda kufuna kubanga essaala namaze edda ogikwata nti mukama fa kuba pya bokka bakadde baleke abapya bano tubawa ekyansi basobole okugyayo bulungi mukwano gwange Omupya wadde oli mulokole oba toli mulokole oli muweereza oba toli muweereza gonda okkirize tugende mu kifo ekyo wadde oli waggulu eyowakutedde ekifo kyo tawaana okkirize tugende asigaza entebe enjereere tuteekamu bintu byo Naye kwegayiridde osobola okuwanika omukono abantu bagituulamu. Abajja okutuula mu bifo musooke mulindeko abano bamale okufuluma bannange. Abaagala okusikira ebifo musooke mulindeko bano bafune chance efuluma. Meme yange tendereza mukama Utima
ememe yo yeruwa yebana na yo laba ngetendeza mukamu vile eroza virara wanji hallelujah ememe yo goyimba na yememe yeri kubirara eroza vieka, eroza business eroza kajuba wakamenye Meme yange teneza mkama Mutima kwange sinze inyage Yes, Lord. Wato kufa Yes, Lord. Tema mwiza Haleluya, haleluya, haleluya Yosigaranga ye mkama Meme yange tendereza mukama Osani de Yesu Lord sinze inyare Kiss Jesus Mwiza Hallelujah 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 Yesikaranga ye mukama Meme yange tendereza mukama Yimusa mukama wakuru Sinze linyare Wato kufa Yes Tekwa mwiza Haleluya Haleluya Yemutana Yasigalanga Ye mukama
katonda wafe omulungi oweesa kitange tukwebaza kubanga oli wamu naffe mu kaseera akafaana bwe kati jangu oyogere naffe ayi mukama gwe watuyise ne tujja mu maaso go era toyinza kutukkiriza kuddayo nga we twaze tuwe ekigambo kyo kigende tuwa obulamu n'obuwanguzi ate tusobole okuwangula n'omulabe sitaani ebbanga lyonna mu linnya erya Yesu Kristo amiina. Kama yebazwe akati nakulwa lero budde bugenda tujja kusoma nga butusobola twagala okuyiga ku kigambo kibayita ebirooto. Mukama waffe yebazwe kubanga bangi bakuba amasimu naloose musumba kitegeeza ki naloose ng'enkoko eri bwerere nkwagula mu mutwe nga teyambadde byoya masimu tubulira amasimu mayitibwa obungi amiina. Kale no kikulu nnyo okumanya watiza ebirooto ki ekibireeta waguleyo banne bwe wabanga waliyo ebifo muyambe abantu batannafuna bwe batuula waguleyo abakebeza bali wagureyo muyambe munoonye ebifo abantu bona batudde wansi bayambibwe amiina. Kakati no kyenjagala nkuyigirize mukwano gwange nti tuli mwoyo tuli myoyo we are spiritual beings gamba ndi mwoyo oli mwoyo Katonda mwoyo emizimu myoyo akati ebintu byonna eby'omwoyo byafa mu ggulu their destination their originality ensibuko yaabyo byonna byonna ggulu eggulu mwe mubeera ebintu eby'omwoyo kuno ku nsi yakolebwanga kubeerako bintu bya mubiri physical things only okirabe naawe wenyini wenyini wava mu ggulu tooza nti wava mu lutu lwa maama wo wavawa lutu lwa maama wo wayitawo buyise amiina baakuyisawo buyise osobole okuyingira ensi naye wava mu ggulu amiina. Era kyolaba Katonda yagamba Yeremiya nti wali tonnabana kuyingira mu lutu lwa maama wo nakumanya kati yamumanyira wa yamumanyira ng'akyali mu ggulu aleluya kakati mu ggulu era Mukama Katonda gyeyagala tudde ne okujjako nti abataasobole kugendayo nga twonoonese oba nga tulina embala ya sitaani embi talina walala watuteeka kujjako geyeena kati ebifo bigenda kusigalawo biri n'ensi agenda gijjawo kiseera kijja kutuuka agijyewo wasigalewo spiritual world ensi ez'emyoyo bbiri eggulu ne geyeena mumbulize munnoolagawa amiina. Kati nno ensi ey'omwoyo ya ddala is real ate ensi ey'omwoyo eyo ebeerawo ddala emirembe n'emirembe tevaawo ebeererawo ddala eneyomubiri ebintu byonna ebyomubiri ebiri physical bya kiseera buseera naye ebintu ebyomwoyo biri permanent nga naawe nkutwalidde muguno omubiri guno gwe baakuteekamu gwa kiseera buseera ojja guvaamu guddeyo mu ttaka guvunde naye gwe ojja kubeerawo emirembe n'emirembe akajanja kakuzaaza kokalabe togenda kuddayo butabaawo kankikuwulire ekyo njagala okitegeere bulungi bino byonna abantu bye bakola ne beetuga nava ku kizimbe naye kuba wansi nze obulamu bukooye kanfenfeewo tolina gy'olaga era olumala okubwatuka n'oyabikanga capati nga omwoyo gwe gufulumanga kakati nakoze byakibi nga weeraba w'oli wadde wayagala okwetuga wano mugambe tolina gy'olaga nga kulemye okunywera bunywezi tokyalina gy'olaga amiina. Kakati bw'omala okumanya ekintu ekyo nti akati mu nsi ey'omwoyo eyo spiritual waliwo obwakabaka bwa mirundi ebiri era obwakabaka buno obw'emirundi ebiri obwakabaka bwa Katonda n'obwakabaka bwa Sitaani bulwanagana okulaba nga bweddiza ensi eno ensi eno eri ya Katonda naye Sitaani n'agiyingiramu yagala kugyeddiza nga bwe eri yagala okweddiza eggulu ne bamugobayo kati yagala yeddiza ensi amiina. Kakati ensi eno agyeddiza ng'ayagala kuyita mu bantu kyova nti ayingira mu bantu yeddize ensi etandika okukola okwagala kwa Sitaani ne Katonda ayagala kuyingira mwoyo gwo yeddize ensi
enseta andi kukula kia mirimu jaka tonde mirimu nji. Mukama wafe yeba suwe. Aleluya. Kakati no bumanya anti ense yomu yo mwemu sibu kabuli chintu chona. Chona chona mwemu vobulamu, mwemu vwa everything. Mwemu vobulamu. Muse yomu yo. Aleluya. Kakati chintu echi vwamu, echi happening of echi vira umuse yomu yo. Ene se yomu vili. Era kabula zikabuli nukacho. The physical world manifests the deeds of the spiritual world. Who is the mono because of your taged? Kakati na oli moyo. Right? Oli moyo. Naye, oli nachi? Oli no mubiri. Ebintu byonna byonna ebibeera mu mubiri. Biba byasose kubaho mu mundayo da. Ebimu biba byamazeemu mwezi, biba bimazeemu mmeka. Mukama yebaziwe. Makulu gatege kati mu abana basingo makamba buli ya mina basaje basingo bagamba. Ogera no gambo muwala galo. Mama mukama akunda zokuwasa. Haleluya. Na kudamu ate. Nze soko ndeke no kundeka. Ebyo tobidza muno bingamba nze nabivu akodda. Naye ngo tulimba munda waweddedda. Gambo no yabayiga. Kakati chine echo munda olusi kimala yuna mwezi mulambanga wagwada irabwo gira noko nako munno mana tulinzu labo lwengendo ofumbiro American high to laba naye nga tulinzu rujja soko ndeke gundi soko ndeke naye ngo olimba amina kati chine echintu kyoli munda kirwa dachi nga waisewo mwezi obebiri ne kivayo to manifest we miracle gambo tya tunalaba amina it will manifest atene wabawo olusinga kivwayo immediately eh wala ne babugamo tokolanga njala na mulu nogu wali wabola benja mama mukama akunda zokosa tata ne yanziza twanjura Mwenyenye mwalo yo mugambo janga we njala yo yeyo. Amanga ogwo ne yeyanza nabuza n'okwanjula sewo kwanjula kunaba kwa ddi. Amina. Akati no nense yo mu yo bweri nti ebintu byonna ebi happeninga ebibeerawo physically kebera accident kebele chichi, chiba chiyama zedo kubawa omu, seyo omu. Amina, kakati nofe, ama zoku hige vintu vino wetugendo okulira. Ntika tonda. Amina, atwala omu yo goguno, ngoma zogulo ngo sanga, muku watagana na ye, akutwala mu seyo omu yo. Buweba kechiro, na akutwala mu seyo, na akula kebe gendo kubawa. Amina. Oba byastani byakutekedde n'abikulaga omwoyo gwo omubiri gwo tekusobola biraba n'akulaga haleluya oba katonda byagenda kukolera n'abikulaga nse y'omwoyo oluusi ne wayitawona mwaka nga tebinnabaawo physically naye ate nebibaawo haleluya bwe bibe ebyastani n'obikuba n'obizikiriza nebitavaayo nebitamanifestinga bweru nebitavaayo bweru bikubirayo eri mu nsi ey'omwoyo kye bayita offensive wo n'olumbagana sitaani mu nsi ey'omwoyo nga tannaba kufuluma bweru nsi ya mubiri amina katonda najja n'akulaga accident ng'ofunye accident n'ogikubirawo n'ogamba omwoyo mukama nkulembera accident n'otogifuna amina ate bya Katonda naye nakulaga labakwa mu kitabo kya Isaiah esule ya namu munana olinyira okutaano Isaiah ana munana olinyirirwa kutaano kyenava nkikubuulira okuva edda nga tekinnatuukirira nakiranga gy'oli olemanga okwogera nti ekifaananyi kyange kye kibikoze
Nechifana nchange chole, nechifana nchange tisanose, biebibila gide. Wache ulira, laba, binobyo na, namwe temulichimu. Nebole kira. Nti chinavanchi kulaga, chinavanchi ogera. Oleme kuro ozanti, emizimu ya ichinkolede, oba muntu gundi ya ichinkolede. Otegere nti zenchikoze echi, zenchikoze. Yesu yemu kusonga lwaki Katonda atulaga ebintu mu advance museyo otegere nti ekintu kino is not a coincidence kyepanze bwepanze amina nocho yemu kusonga Katonda abikulaga osobola okutegeera Katonda amaanyi ge nakulaga nga ofunye omulimu amina kyokka nga oliwani oliwa P6 naye nakulaga nga ofunye omulimu mu bank mukama waffe yeebazibwe kakati abata kulega kusaliza naye oba kutisa naye aba kulaga otegere nti Katonda alina amaanyi agasobola okukola ekintu kyonna essaawa yonna mukubire mu ngalo Katonda wa ate bw'oyongera ku lunyiriri lw'omukaaga wakiwulira lwa musanvu bitondeddwa kakano so si kuvadda era okusooka olwaleero genda ku mukaaga wakiwulira laba bino byonna nammwe temuli kibuulira nkulaza ebigambo ebijja okuva mu biro bino ebigambo ebyakwekebwa by'otomanyanga bitondeddwa kakano so si kuvadda era okusooka olwaleero tobiwuliranga oleme ng'okwogera nti laba nali mbimanyi olewa ganti nalimi manyi nze nalimi manyi yafuna omulimu okusinza kusoma kwa asoka nakule kanono nyemirimu nono nyemirimu nakugamba nti wakati otegedde nti gwetwe nawe osobola kakati nonze kankulage mukama waffe yebazibwe nolwekyo bino byonna yesaabu ali mulokole nti olwaleero bannanga omwana w'omusajja bw'omuyonsaako amabeere gombi bino byonna mbikugambye okuva olwaleero ogenda kuggulawo empuliziganya ne mukama Katonda w'omukwano gwange haleluya ogenda kuggulawo empuliziganya kati kibi nnyo okubeera mu bulokole nga tolina mpuliziganya na mukama Katonda kati nno omwoyo ono Katonda edda Katonda yawuliziganyanga n'abantu balondemu ng'ani nga Musa Eriya ani beyogeranga nabo Samwiri, bannabbi Samwiri. Naye abalala bonna nga bagenda wa Samwiri, bagenda wa Eriya, okuwulira Katonda by'ayogedde. Naye ng'akati abamu baafa nga tebagenze tabatuuse nayo. Oluusi Samwiri katugambe yabanga Kabaali. Ng'olina okutambula ogende Kabaali. Obuuze Katonda ky'ayogera. Amina? Naye ku mulembe guno ogw'enkomerero guno, Yesu Kristo ng'amaze okujja, ng'alongoseza emyoyo gyaffe. Kakati Katonda ayagala giyingiramu. Atandika okwogera naffe. Laba mu bikolwa by'abatume, Acts of Apostles, esula 2, oluyakwina musanvu. Ebikolwa esula 2, n'olunyiriri olw'ekumi n'omusanvu. Olulituuka mu nnaku ez'oluvannyuma. Zezirwa? Zino, otyo? Bw'ayogera Katonda. Ndifuka ku mwoyo gwange ku balina omubiri bonna. Batabani bammwe ne bawala bammwe baliragula n'abalenzi bammwe baliragokolesebwa n'abakadde bammwe baliroota ebirooto owulidde ebigambo baligenda okuloota ebirooto otyo weewaawo ne ku baddu bange n'abazaana bange mu nnaku ziri ne bafukira ku mwoyo gwange baliragula baliragula bino byonna byonna Katonda yagala abituwe kulagula kwolesebwa birooto twasomako wano mabegako ndowooza muti mwaliwo twogera ku kigambo ky'okulagula okulagula kwa mirundi ebiri waliwo okulagula okwa foretelling okwogera eby'omu maaso okwo kwabalondemu nga Isaaya okwate okwataani omulala Isaaya yayogeranga bya mu maaso binaabaawo walibaawo omukazi atamanyi musajja alizaala omwana naye okulagula kwayagala buli muti yenna akwateko buli mulokwa yenna kwe bayita speaking forth ng'oyogera ekigambo nekibaawo
nga okwa Ezekiel. Ezekiel nga yayogera atya amagumba gano gaddeke nyama neddako. Amina. Kubanga ne munsi ne obadde olagula nga Sitaani akozesa n'olagula. Olagula otya buno obwavu bwa kunzita busi. Wali wetaaga genda wannabbi okweragulako ebyo. Bwe tubeera mu nsi tulagula. Naye gwe oba olowooza nti oyogera bwogezi naye oba olagula Sitaani akozesa n'ateeka ebigambo mu kamwa ko n'olagula. Amina. Buno obwavu bwa kunzita busi. Ebyange byalema. Siina mukisa. Oba nasirwala ki bannange? Byosiba olagula. Ate nga bw'obyogera bwebinywera. Amina. Ne Katonda yagala kuwa olulimi ng'osobola okwogera eri embeera. Nevaawo. N'olagula eri essabo nti essabo lino litawanyiza abantu, libuzizza abantu. Ndiragula kaakati okwata omuliro mu nnaku ssatu ziba tezinnaggwako nga lyayasedde omuliro. Amina. Mpuyogerere naye kati bw'omala okweragulako wennyini ate n'olagula ku baana lyanaggwa olirisula omutwe mukalu. Mukama waffe Yesu. Osiiba olagula n'olagula eri abaana n'olagula eri emirimu n'olagula eri amaka gano amaka nze gantamye. Nze nja kugavira ate n'olimba tolina gy'olaga. Nze nja kunoba nja kugenda. Akati agambye okulagula ate n'ayogera ku kwolesebwa. Okwolesebwa kwe kuloota emisana. Katonda n'ayogera naawe n'owulira eddoboozi nga Musa teyeetaaganga kuloota. Katonda ng'ayogera naye butereevu. Owulira eddoboozi. Towuliza matu gano. Owuliza amatu ag'omwoyo. Aleluya. Katonda aggulawo amatu go ag'omwoyo n'otandika okuwulira eddoboozi. Nga okwolesebwa ne waffe wa Katonda mu nsi kwe kugwa eddalu. Ani yagwako ku ddalu wano? Omuntu agudde eddalu awulira amaloboozi. Yekka yagawulira gwe togawulira. Ne bw'aba akulinaanye gwe towulira ye yagawulira. Kuba takozesa matu gano akozesa gali matu ag'omwoyo emizimu gyogera n'amatu gali ag'omunda. Jamu engoye weyambule dduka kola kino bakuba amayinja awulira amaloboozi. Amina. Kakati kolesebwa obeera owulira eddoboozi lya Katonda obeera olaba ebintu bya Katonda. Makulu ogategeera. Kakulaga ekyawandiikwa kimu ndowooza tugende mu maaso. Mu okubikkulirwa Revelation essuula esooka olunyi lw'omwenda. Okubikkulirwa essuula emu n'olunyiriri olw'omwenda. Nze Yokaana maganda bammwe era ssekimu mu kubonaabona ne mu bwakabaka ne mu kugumiikiriza ebiri mu Yesu. Nali ku kizinga ekiyitibwa Patimo olw'ekigambo kya Katonda era n'olw'okutegeeza kwa Yesu. Nali mu mwoyo ku lunaku lwa Mukama waffe. Nali mu mwoyo. Kakati ekyo olaba nti Sitaani kasita kuteeka ono musajja yali mu bizibu nga bamutadde kazinga kwe battira abantu abaajemeranga Kabaka. Naye kuumira mu mwoyo. Okisobola ekyo? Ye Sitaani kasita kuteeka mu bizibu ng'akwambaza omwoyo we. Omwoyo we asobola okwogera naawe. Omwoyo waaki? Omwoyo w'ennaku ow'okweraliikira ow'okutabuka. Kati nga omwoyo atandika okwogera naawe olira amaloboozi ago ng'oli mu nnaku. Agamba zira emmere tonaaba yokyanaabira ani ku nsi ne bw'osulirawo byebimu ago awuliraako. Mukama yebazibwe. Naye kakati bw'omala okuyiga ng'oyagala okugula empuziganya ne Katonda tula omwoyo wa Mukama Katonda ye ntiisa ye okubeerawo kwe ebibala eby'omwoyo mutuufu n'ojjula emirembe n'ojjula essanyu n'ojjula okwagala ebyo ebibala eby'omwoyo mutukuvu. Kakati bw'obeera mu mwoyo omwoyo wa Mukama n'atandika okwogera naawe n'akulaga ekyokukola. Amina. Gamba ye Mukama wakati mu bizibu by'endimu nyambaza omwoyo wo asobole okwogera nange. Kati olw'okubanga omusajja ono yeekuumira mu mwoyo ekintu ekizibu ennyo abantu abasinga obungi kyotusobola kukola oba kyotoyagalira ddala kukola. You are always motivated by circumstances. Embeera bw'eba ennungi ng'obeera mu mwoyo. Embeera bw'etabuka nga naawe otabukiramu. Gamba nze sijja bitabukayo. Kakati olw'okubanga yali mu mwoyo kyekyaddako?
Nempulira enyuma wange edobozi dene ngeri akagombe. Na ulile dobozi. Ngateyeba sena ulile dobozi. Ulile wantu hao. Empulisganya ujinyakalo gulewo. Na ulile dobozi. Uhizo kubangu wado tambulira mumoyo. Ogenda kuli nyataksi. Na ulile dobozi. Toli nyataksi seye gena funa accident. Mwali miulideke yu. Ne ogenda ngo paruko ogendo yimba nyimba za bebe ku. Katona tajia kuogeda. Irabu ogendo kweso ga taksi. Ha? Wetuka wetuka senge funa accident. Katona tajiza kule kaku yingi la chiba ambuli rango oliwa muna ye mumoyo. Tachisoka. Mkubira mungaro katona wafe. Ne wakutezi waliwe wati. Agama mwana wanga uto itawo. Bakutezi ngo itawa omusaji chavuga nti sawa zino watch tutambulie mu moyo ne sawa je tuli mu yakazigizigiero mu kwano gwange. Keep yourself in the spirit we kumi atwe kumi nanga mu sente atwe kumi nanga mu fumo atwe kumi nanga mu kitu chonna we kumire mu moyo wa mukama Katonda sawa abiri munya kubanga Katonda ina byinji byagalo kutasa haino kokera tuli ndanga kulota nimukubunga otambula. Amina. Sitani akulikutaya tayinza kuleka sawa abiri munya takuleka. Kakati kyekyaddawo bwe yawulira eddoboozi olunyiriri olwa 12. Ne nkyuka okulaba eddoboozi eryayogera nange. Bwe nakyuka ne ndaba ettabaaza 7 eza zaabu. Ne wakati w'ettabaaza ne ndaba afaanana ng'omwana w'omuntu ng'ayambadde okutuuka ku bigere. Iranga sibidwa mchifuba olukobo lwa zaabu. Yani oyo. Yes. Yawulira eddoboozi n'alaba ne Yesu. Omulalu awulira amaloboozi agwogera. Ate alaba misota. Wane yali agudde eddalu yatuwadde obujuzi emisana. Simanyi w'okomyewo olwaleero. Tubulyeko. Weyayo. Oza takomyewo. Yalabanga emisota. Naye nga yeka yagiraba. Wali musibidde wali waggulu naye ng'alaba misota alaba kintu kimugamba buuka ogwe wansi. Amina. Ffe tetujja kulaba misota tugenda kulaba bamalayika tugenda kulaba Yesu. Kakati ono ye zaabu ali mulokole mwana wange mukama agenda kuggulirawo gamba ye mukama okufa olwaleero onyambe ntambulirenga mu mwoyo wo osobole okundaga enkweza sitaani n'okwagalako omaze omufuna omwoyo oyo. Mukama ffe yebazibwe kakati ebirooto okwo kwekolesebwa kutubaddeko tugenda kuyigako mu maaso eyo maybe next week naye ebirooto olw'okubanga emisana abantu boogera nnyo abantu boogera omubiri gwogera endowooza yeyogera eyogera n'omwoyo kati Katonda abula wayogerera omubiri gwogera kugambako ti I want a boy muga nti wayi nalokoka bwokakkana ti sijja kubikakkanayo. Amina. Abantu boogera lwolwala lwesirwaza tiwagala kufumbirwa kati wakati mbalobuuza Katonda abulwako wayogerera naye ekiro bwebaka mind neumula omubiri neguumula kakati Katonda asika omwoyo gwo omwoyo gwe negufuluma negugenda mu nsi ey'omwoyo n'afuna chance okwogera nagwo mukama yebazibwe ate oluusi ne sitaani naye asika omwoyo gwo naye naakutwala ekikusikisa nakyo nja kikulaga ng'okyayina contact enkwanso ne sitaani omwoyo gwo agusika n'akutwala mu nsi ey'omwoyo n'akukolako byakukozeeko byakukozeeko ne bimanifestinga ne byeraga mu mubiri enkeera kyentegezo kinimanyi nti ayinza okusika omwoyo gwe ekiro nga weebase olwebakawo bwoti n'olutirawo omusota nga gugoba ne gujja ne gukubojja omukono bwe gumala okubojja omukono enkeera ogwogolokose omukono ne guzimba. Amina. Omukono bwe guzimba ne kutandika okuluma n'ogenda mu ddwaliro ne babunoonya obulwadde tebabulaba ne bakutwalamu ex-ray nga tebabulaba lwaki nti akabonero kano kabonero bubonero naye ekiwundu kiri ku mwoyo omusota mwoyo
gwe musimu ogw'omwoyo ate gwabuze mwoyo gwo kati extra tesobola kulaba mwoyo empiso gye bakuba tesobola kutuuka ku mwoyo kiba kyetaagisa omuntu ow'omwoyo asobola okupenetratinga n'ayingira eri mu mwoyo n'awonya ekiwundu kiri ekiri ku mwoyo yaani oyo Yesu mukubire mu ngalo Yesu Kristo. Omuntu oyo Yesu Kristo bw'ayingira mu mwoyo n'akwata ku kiwundu kiri n'akiwonya musota gwe gwaboze ne wabona na kino akabona gakavaye bwera mukama wafe yebazwa ayinza okujja obutereevu ekiro mu kirooto ng'obadde mulwadde olina ebizimba mu luuto olina ki najja ebizimba ebyo nga biya mwoyo babijjanja bebiganye oluusi obuliidinga najja naye n'ajjira mu ngoye z'abasawo n'akubaaga najjamu ebizimba ebyo amiina n'atungawo ogenda ogolokoka okuddayo mu ddwaliro nga tewabangawo kizimba na kimu aleluya mukama waffe yebazi ayinza okujja mu kirooto yennyini ate ayinza okuyita mu nze nze abaakusabira omuntu yenna abaakusabira bwe nkusabira si nsembe okunyeza ali mu nze ayise mu nze n'akwata ku mwoyo gweri amiina njagala nkuggyemu okugulumiza omuntu Yesu yaba ayise muntu oyo n'akukwatako omukono ne guyingira eri munda ogwa Yesu Kristo naona gamba ayi Yesu ekiro kya leero kwata buli sitaani we yakwata agenda kwatawo mukama waffe yebazi kakati ne bwe bakuloga bwe bati oli asindika eki omusota n'oloto omusota aguyingidde edduuka alyo edduuka ne lisira ne liggwawo neweewola ssente ne zifa neweolyongeramu ssente ne zifa bufi omusota gwakwata ku dduuka alyo naye nze kugamba ekiro kya leero Yesu agenda kukwata ku dduuka alyo naye w'omusindika waakwata kasita olongoosa when you sanctify bwe obanga edduuka likyalimu kondomu lirimu bbiya tajja ddikwatako fane bbiyawo amiina naawe obutima gwo nga gukyali mukyafu tajja kukwatako akwata watukula mukama yeebazibwe genda mu Yobu essula ya 3:3 Yobu 3:3 Yobu essula ya 3:3 olunyiriri 14 n'olunyiriri lwa 14 kubanga Katonda ayogera omulundi gumu weewaawo emirundi ebiri abantu newankubadde nga tebassaayo mwoyo mwana ne botossaayo mwoyo ye Katonda ayogera abamu tebassaayo mwoyo bw'omuloota nakuloose ng'ofudde ng'agamba atya weebale kuloota ngenda kuwangaala nga yeebaka enkeera ng'ateekayo ye ne botossaayo mwoyo yayogera mu kirooto mukolesebwa okw'omu kiro otulo tungi bwe tukwata abantu otyo ajja ekiro ng'omubiri guwumudde weebase naye bw'obanga osobola okwogeragana naye emisana beera mu mwoyo naye abasinga obungi abalaba nga emisana tasobola kwogera nabo olwa babeera so much occupied nga bali mu mpuliziganya nyingi nnyo naye bw'osobola okusirisa omubiri n'osirisa endowoozayo n'oyingiza omwoyo wa Mukama Katonda togenda kulinda kwebaka agenda kwogera naawe butereevu amiina mu tulo tungi nga tukutta abantu ekiddawo nga babongota ku kitanda awo nalyoka ggula amatu g'abantu nateeka akabonero ku kuyigirizibwa kwabwe ajja abantu mu kuteesa kwabwe era akweka abantu amalala ayagala akuggye mu kuteesa oluusi by'oteesa nga bifu olabye density American height ogamba lino lyentwala lino lisula kukololo lirina ebisente byalyo nenajanaga nti mwana wange oyo gwotutte weyala okutwala mulwadde gwe n'ogamba otya nja mutwala bali mbajjamu mbaawo Katonda bulijjo tayagala oyingira ekitimba aba ayagala kukutaasa buli kaseera otyo aziyiza emmeeme ye okukka mu bunya akuziyiza oleme okukka mu bunya oleme okufa gamba sijja kufa kati
Katonda takwaga yagansi talina ssanyu lyonna lyasanyuka okufa kw'omwonoonyi aba tayagala ofe. Ekyokubiri, ekyokusatu, n'obulamu bwe buleme okufa n'ekitala, n'okulumwa kumukangavula ku kitanda kye, n'okulwana okutamala mu magumba ge. Amina. Tayagala olwale, tayagala ofune ebizibu, ayagala obeere nga buli kaseera obeera mu bulamu obupya, obulamu obujja, buli kaseera obulamu nga bugira bupya. Mwongere engalo Yesu Kristo waffe. Kakati omwoyo ono gwe tulabye ow'ebirooto mu kitabo ky'okubikkulirwa essula y'okubyekumi n'omusanvu, Katonda gwagenda okufukako olwaleero. Amina. Era agenda kutandikwa mulabe ne mu Yokaana ekyono essula 16 olw'e 13. Naye bw'alijja oyo omwoyo w'amazima anaabaluŋŋamyanga mu mazima gonna. Ayagala okuluŋŋamya amazima gonna kugamba oleme kuyingira bitimba bya sitaani. Gamba ye Mukama, toŋŋanya kuyingira bitimba bya sitaani, onuŋŋamyenga mu mazima gonna. Mulokole jakalulekirawe waliwo abantu bangi baddewo ne bamusumba nsabiraako omusajja ndyazaamanyiza ssente zange ne mubuuza nti waliwo omuwola wabuuza ku Mukama ate nze mbimanyi ebyokubuuza. Buuzanga Katonda ayogere nawe kasita onoggulawo empuliziganya ne Katonda tomalanga gakola buli ky'osanze. Ogambe Mukama onandeetedde bizinesi naye eddala ya mazima oba ayagala kunfera. Katonda agenda kugamba, agenda kwogera naawe. Ono ye zaabu ali mulokole mwana wange. Aleluya. Abantu balina amagezi mangi nnyo kati abafere bayitirivu obungi biki byonna byonna. Leero zino intaneeti ezajja kankubulya bafererwa okwo ne bakamala bumazi. Mukama waffe yeebaze. Fulusa batulaga wano. Olina nakubira si musumba Tom. Waliwo omuntu omuzungu akuweereza ebintu byo biri ku kisaawe. Kompyuta, emizindaalo, tuweereze ssente tuzikiyalinge nga mugamba nti ambikuwadde naawe beera bulungi. Alowooza nti tuli bakaferofero tumanyi naffe tuli ba stepborn. Kasita omuyingiramu n'amanya nti omuyingiddemu ng'akuvuma ng'awimula. Bagaaya abo fe twabayiga dda. Katonda mukubikkulira. Nekasito kya muka wesango yingidde ekitimba otya nakulungamyanga amazima gonna. Kubanga tayogerenga kububwe yekka naye byonna byanawuliranga byanayogeranga byanawuliranga kwegamba omwoyo ono ya atambula museeyo omwoyo tulina omukisa Katonda yetuwa omwoyo again atabala museeyo omwoyo yonna museeya sitaani n'atabalayo museeya Katonda n'atabalayo ey'omwoyo naabikuyigiranaga nti okyali awo munnanga ogenda Masaka nti laba sitaani akuteze accident. Haleluya. Okyali awo obuweereza bugenda mu maaso abantu basumula bakola ki laba sitaani ateze ayagala kuyita mu Eros ayagala kuyita wano babaweere baveewo. Katonda tayinza kuleka kuyingira kitimba kyonna nga tayogedde. Mukubira mu ngalo Katonda waffe. Njagala okuva olunaku lwaleero lekeraawo okukozesa amaaso ag'oku mubiri gwe. Jjukira gwe wakati oli mukozi bakozesa okola bulungi tobba okola emirimu bulungi totuuka leeti Mukama wa atandika okwagala. Kakati gwe n'otandika kulaba musaala gwe bakwongeza engeri gye bakwagalamu n'otomanya nti waliwo olukwesitandi lwapanga. Mukama yeebazibwe. Naye wakati amaaso gano nga galaba ebirungi Katonda akubikola naga nti mwana wange bakyakuwaana okyakola bulungi bakyakuwa ssente neraba olukwe. Sitaani agala kukola lukwe bakuwayirize bagobe nti gwe wabbye ssente. Kakati Mukama bw'akikulaga ate n'amafuta agakikuba agakijjawo gabaawa gakuwerawo ng'onywera. Kakati ujja kuva mu byamagero ebyo ebitundu. Praise God, nafunye omulimu ku lw'omukaaga ate olw'omukaaga olujja praise God bangobyeyo. Eyo mwotula ebyo gwe togenda kubiddamu gwe ebyo bigenda kuba byalubeerera.
atayogerenga kulwe nebyana uliranga museyo moyo byana kuleteranga nabikulaga amina kina chikolera oleme okubera mu suspense okuvuluna kulisagala obere mu suspense suspense ojimanyi kugama nobera onobanga ne kyoli koto chimanyi noga neba nange ndi kuchi obimanye omanyi bwana okubuka buka ono tekugana haleluya banange mubuke nyo haleluya nengo sigadde wekaye mwekambulirie noga neba nawo wedambuka ne chichi ndi kubanna mutufu ndi kuchi hako kewebuza stani yenga kuraga ntijangu omaze kuraga kyo waliko neka to takwagala nkobere mu crossroad obere mu suspense obere nga kyo waliko to kimanyi haleluya agenda kulaga ngabwa kulaga enkweza stani kati wagenda kulaga plan ze za inete obulamu wo amina nurecho leka kubera nga omukizikiza katonda yegera kubikunira otyo ye anababuliranga ebigenda okujja ye ajababuliranga ebigenda okujja mu bitegere nga tebinnabaawo mwongere nga lomo yomukama katondo kale noti tuyina omukisa nti neddaali njagala otuukeko ove ku ddaala ery'okusabirwa ove ku ddaala ery'okwagala ofuna ofunye ebuveeri okufuna ebufunye ebintu okuva eri katonda otuuke ku ddaala ery'okuggulawo empuliziganya ne katonda wo likubira mu ngalo eddaala eryo mwana wa mukama waffe yebazibwe kakati ate ebirooto bino bijjira mu ngero Proverbs ne Yesu yali ali ku nsi kuno teyeegeranga bintu butereevu era nga abiyisa mu ngero waliwo ekitabo kya Matayo sura 13 Matthew 13 olugero 10 Matayo 13 n'olunyiriri olw'ekkumi abayigirizwa ne bajja ne bamugamba nti kiki ekikwogeza nabo mu ngero lwaki buli kaseera oyogera ngero awo ne babaawo omusizi ne babaawo bino atume bakani ye kati lwaki okuyogera naffe mu ngero bera straightforward otubulire nti kino kyekino naddamu ati naddamu n'abagamba nti mwe muweereddwa okumanya ebigambo eby'ekyama eby'obwakabaka obw'omu ggulu naye bo tebaweereddwa nagamba mmwe abantu bamuweereddwa okumanya olabe bali tebajja kumanya kyenva mbireeta mu ngero lwaki kubanga naddamu n'abagamba nti mwe muweereddwa okumanya ebigambo eby'ekyama eby'obwakabaka obw'omu ggulu naye bo tebaweereddwa kubanga buli alina aliweebwa era alisukkirirawo naye buli atalina aliggibwako nekyali nakyo kyenva njogera nabo mu ngero kubanga bwe balaba tebalaba bwe bawulira tebawulira so tebategeera naye Isaaya bye yalagula bye batuukiridde ebyayogerwa nti muliwulira buwulizi naye temulitegeera muliraba bulabi naye temulyetegereza kakati abantu b'ensi baloota buloosi tebabitegeera bawulira maloboozi tebagategeera naye gwe agenda kubanga akuwa omwoyo okubikkulirwa omwoyo n'okubikkulirwa ogenda mukozesa mu nsi emisana okitegeere ng'oloosa ebirooto n'osimuka n'obimanya kyebitegeeza amina ate ne mu kirooto n'obikkulirwa n'otegeera kakubira osobola okuloota omufu simanyi oba sayansi ono mutegeera bulungi omanyi bino ebintu twandibaire tusomesa basumba naye kati katonda ayagalana buli muntu yenna abeere musumba amina kati tuli mu PhD masters degree in custology haleluya ekiro osobola okuloota omufu n'oloota omufu okumala emyaka 20 naye nga mu kirooto tosobola kumanya nti ono omufu okimanya ekyo omala kuzuuka n'omanya nti bannange mbadde njogera na mufu naye ngaekiro toyinza kumanya n'akutwalako ku bodaboda n'akamugamba nti wafa tewali n'akuwa emmere n'akulira ku mubiri amina okakkana ng'ofunye obulwadde obulemeddewo naye bw'omala okufuna omwoyo n'ogwengenda okulaga nga ne mu kirooto mwana wange obikkulwa buno obwongo obumanyi nti omuntu yafa buba bwebasi okiraba
ono omwoyo atalina kyamanyi yagenda museeyo omwoyo kugaa n'otuuka museeyo nga tolina kyomanyi okiraba emisana tosobola kukiza walokoka tosobola kukiza kwegatta na muntu okiraba naye mu kirooto ekizimu kyakawula nga kyazze kikwata kutu akwatako bukwasi jantugende oke tugende kati omwana kusimuka ku makya nogamba bino biki byebadde ekola ebyebusirusiru akati awo sitaani n'atandika otufugira mu nsi ey'omwoyo naye olwaleero mukama agenda kuwa amagezi ago Lord mukubira mu ngalo Katonda mukama yebazibwe kakati omwoyo ono ekiro era kati sitaani kyatira ddala atira ddala omuntu alina amaaso ag'omwoyo agalaba omufuoyo nga ekiro mukama akuwadde omwoyo n'ajja n'omugamba gwe wafa nkutegedde wafa dakiika budakiika ngaabulawo ngadduka so nga luyabadde akwesibyeku mukama wafe yebazi olusajjira mu disguise neyekweka mu bulungi ngajja anywe namboozi naye kasita omutegeera mwanange oluusi ayinza kufuuka ekisolo ayinza okuba violence n'ayagala n'okutema kubanga awulira bubi nga omutegedde mukama yebaziwe naye emirundi egisinga ajja kudduka kubanga sitaani atya nnyo okumutegeera amiina kati n'omwoyo gwogwo agwa okubikkulirwa kwe kubikkulirwa kulaba mu nsi ey'omwoyo n'otegeera mu nsi ey'omwoyo ab'ensi kye batabasobola ate ekyokubiri akuwa amaanyi is going to energize your spirit nga ne mu nsi ey'omwoyo osobola okulwana wali bw'obanga tolaba ekisajja kijja nekyegatta naawe tolina nakyo okikola nako ente neyekugoba tolina wadde nti ogikube oba ogirwanyise tewali kyeyagala kyekkola neyekugoba neyekutomera akabina ogenda okugolokoka nga otambula bwoti naye kati entujja kitegeero ga nti guno muzimu gwe waffe gwa nte n'amaanyi ogyambadde nolwokwokwata ente n'ogiyuzaamu omutwe gwayo haleluya kubira mu ngalo Yesu Kristo mwana wange kakati n'ensi ey'omwoyo gigamya ddala kira wansi kuba omutima gw'abantu bano gusavuwadde n'amatu gaabwe gawulira bubi n'amaaso gaabwe bagazibye emitima gyabwe gyasavuwala dda bali ku birala bali ku bya ssente kyenagambye nti weekuumire mu katonda never be taken up n'obeera mu kaseera obeera mu bize mu bya bizinesi obeera okipaide mu bintu ki beera bize mu katonda nga oli close ne katonda ssaawa 24 kasita obeera osavuwala katonda tajja kwogera naawe don't get excited keeping a contact ne katonda always ng'oli wakifuulu ng'otunula ng'olaba amiina kati n'omwoyo ono gwe njagala ofune ali mu Daniyeri essuula esooka Daniyeri ono yali muvubuka bamutute musibe naye n'agaana okweyonoonesa n'emmere ya kabaka n'asigala nga mulongoofu kakati katonda n'amukola atya mu lunyiriri 17 Daniyeri essuula esooka lunyiriri 17 naye abavubuka babana katonda n'abawa okumanya n'okutegeera mu kuyiga kwonna n'amagezi katonda n'abawaki tamutule naye abavubuka babana katonda n'abawa okumanya n'okutegeera otyo mu kuyiga kwonna n'amagezi Danieli n'aba mukabakaba mukolesebwa kwonna omugezigezi mukabamukaba muti omulabye nga yakabawala naba omugezigezi mukolesebwa kwonna ne mu birooto naba omugezigezi ennyo mukolesebwa kwonna ne mu birooto ng'asobola obbimanya asobola obbitegeera kubira mu ngalo katonda waffe mwana wa gamba oyo omwoyo mutwale olwaleero ng'abeera n'okwolesebwa era musajja kabaka bwe baafunanga ebirooto nga Daniyeri agenda nabibavunulira kakati naawe ojja kulootanga ebirooto birijira ng'obitegeera ne mu kirooto ng'otegeera nti akati guno musota gutegeeza ki mizimu gy'ekika gye nnumbye mukama yebazi mukyala yajja wano nga yaakavaamu embuto mukaaga
nenga buli waba afamu olubuto omusajja we yafa musajja we mwami we yali yafa n'afumbira omusajja omulala naye omusajja oli nga ajja ekiro n'amuweweta ku lubuto n'amugamba weebale funa olubuto omanyi baggaa yaabwe bafa tebaagala kulaba ngaate naawe ofumbirwa bagenda n'ebbuba lyabwe eri wansi ekiro omusajja oli yafa nga ajja nga amuweweta ku lubuto weebale funa olubuto munnange ogenda kuzza ku baana bange enkeera nga luyiika naye nga tamanyi kikitegeeza yaabwe n'amalwaliro naye bwe yajja n'asoma wano n'amanya nti ki akyalina enkwanso n'omufooli akyamukereyiminga nti ono mukazi wange ne mugamba nti akati kyolina okukola weegaana omufu mugenze siri mukazi w'abafu Yesu omwami wange nkusiguukula nkuzzayo emagoma ekusobe n'omusaayi gwa Yesu haleluya atoddira olubuto ng'olufunye oluwonge musaayi gwa Yesu olugjeko enkwaso z'emagombe mukama waffe yeebazibwe kati alina abaana basatu mukama yeebazibwe kati omwoyo ono mukama katonda gw'ayagala akuwe ng'otegeera ng'olina okumanya era ogendagenda naye olwaleero mwongere engalo Yesu Kristo waffe amiina kakati no omwoyo ono ajja ebyobulamu ffe n'ayogera naawe ate n'akulabula lwolema kuyingira bitimba bya sitaani nga bwetwalabye amiina waliwo ekitabo kya Matayo Matthew essuula esooka olw'ekkumi n'omunaana Matayo essuula emu n'olunyiriri lw'ekkumi n'omunaana n'okuzaalibwa kwa Yesu Kristo kwaliwe kuti Maliyamu nnyina bwe yali nga kyayogerezebwa Yusufu bali nga tebannaba kufumbiriganwa n'alabika nga li lubuto olw'Omwoyo Omutukuvu ati owulira Maliyamu yali mu courtship ne Yusufu kati bakyali mu courtship yagenda okulaba nga Maliyamu alina olubuto abeera kubadde enzigwe lino mulembe guno yendowooza wandi mutadde na ku lwediyo bannange enfudde omuwala oyo omulaba totunulayo ojja kulaba oyo mwezi kungwa kalage tugenda kugattibwa naye raba ali lubuto naye ono omusajja yaliki yongera tulire aba Yusufu ba kubanga yali muntu mutuukirivu katonda yayogera na mitima mituukirivu gamba nti ayi mukama longosa omwoyo gwange osobole okutuukirira osobole okwogeraganyanga nange mwongere engalo Yesu Kristo otyo natayagala kumukwasa nsonyi yali alowooza okumulekayo kyama nga tayagala mukwasa nsonyi kubanga singa yamuloopa mubakadde bali bamukuba jjinja mayinja edda mu Isirayiri ng'omukyala w'omuwala n'afuna olubuto nga si mufumbo nga bamuloopa mubakadde nemufulumya ebweru ekibuga nemukuba amayinja n'afu ekibonerezo ky'obwenzi kyakufa ate kyansesanga ng'eddenze eryenze eryo balireka naye ng'omukazi gwe bakuba amiina akati ki ekyaddaho laba bwe yali alowooza bw'atyo malayika wa mukama n'ajja gy'ali mu kirooto kakati no katonda amanyi byonna ebiri mu mwoyo gwo omwoyo ono amanyi byonna ebiri mu mwoyo gwo amanyi ebiri mu mwoyo gwe omwami wo olabye amanyi buli muti yenna emyoyo gwe bwefaanana he has complete knowledge of everybody's spirit and mind okiraba kyongaba nti olina omukisa okuba ne katonda amanyi buli muntu yenna ayinza okubikulira omufere najja n'akulimba ali mwananga waliwo bizinesi bweti nga gwe mukama katonda abikulira omuntu ono ye ng'amusoma omwoyo gwe ng'ajja ekiro ng'agamba nti wategedde akulimba ayagala kufera haleluya bw'onooyiga ebintu bino mwana wange bino bino bisinga n'agenze Makerere n'asoma PhDs yali alowooza kumulekayo kyama naye n'amugamba nti Yusufu omwana wa Dawudi n'ajja mu kirooto n'amugamba atya laba bwe yali alowooza bw'atyo malayika wa mukama n'ajja gy'ali mu kirooto
Namugamba nti Yusufu mwana wa Dawidi twetya kutwala Mariamu mukazi wo kubanga olubuto lwe lwa Mwoyo Mutukuvu. Amina. Kubira mugaru Katonda wa fumana. Kakati Yusufu yali agenda okwewunza wunza afirwe ekitiibwa ky'okufuuka taata wa Yesu. Siwasa yazaalako. Mulibuga boy wega tu. Siwasanzi yazaalako. Naye Katonda kyakulaze kyekiraba omukisa okusinga gwe kyewerabidde. Mukama waffe yeebazibwe. Kakati najja n'amulabula. Asobole okubeera nga anywera. Ate otugenda mu ssula ey'okubiri. Olunyo 12. Matayo 2:12. Wano waliwo abagezigezi bayita ba astrologers. Balaba emunyeenye eya Yesu Kristo ya kabaka agenda okufuga. Ne bajja nga bagigoberera nga balamanyi nti eriludda wa azaaliddwa kabaka azaaliddwa mu lubiri ewa Kerode. Ne bagenda ewa Kerode. Kerode n'abagamba nti wano tannazaalibwawo naye mugende munoonye bwe munaamulaba mujje mumbuulire nange nzije musinze. Otyo olugamba lutyo olunye 12. Katonda bwe yabalabulira mu kirooto baleme kuddayo eri Kerode. N'abalabula mu kirooto abagezi bwe n'abagamba nti muddayo eri Kerode. Abalimba mbu ayagala naye ajja asinze wa abalimba ayagala kuba kumutta omwana ono nze namukenze dda. Omutima ogenda ogulabye olaba Katonda bw'amanyi ebintu. Amanyi buli muntu yonna nekyolowooza nekyogenda okulowooza enkeera akimanyi. Gamba nina omukisa okuba ne Katonda bw'atyo. Ote n'abalabula ate ddamu olw'12. Katonda bwe yabalabulira mu kirooto baleme kuddayo eri Kerode ne baddayo ewaabwe mu kkubo eddala. Laba bwe bamala okugenda malayika wa Mukama n'alabikira Yusufu mu kirooto ng'amugamba nti golokoka otwale omwana ne nnyina oddukire e Misiri obeere eyo okutuusa nze lwe ndikugamba kubanga Kerode ajja okunoonya omwana okumutta. Oyongere engalo Yesu. Awe nagambye nti ebitimbo ojja kuyingira bitono kabe kasinge tewali kitimba kyogenda kuyingira. Wadde abagezigezi tebaddayo naye Kerode yasalawo n'agamba nti wadde abagezigezi basaze ekikuba baganye okukomawo okumbuulira kakati kye ngenda okukola kanzite buli mwana yenna omulenzi azaaliddwa era Katonda n'abanga yamusomye dda omutima gwe ogufaanana. Amina. Kyakabiyo omukwano gwange gwali wano ne batuuka okugoba ku mulimu Mukamawo n'akugoba ku mulimu nga tulina Katonda kyakubikulidde ofudde. Ye Katonda ajja kusoma omutima gw'alabe. Mukama waffe yeebazibwe. Musajja wo ne mutuuka okwawukana naye nga Katonda talina kyayogere naawe ofudde. Gamba ayi Mukama. Nkwegayiridde olwaleero tewabanga kintu kyonna ekibi ekituuka ku bulamu bwange nga tokimbikulidde. Mukama nga kikola. Otyo soma tulye. Naye nazuukuka. Ddamu olw'13. Laba bwe bamala okugenda malayika wa Mukama n'alabikira Yusufu mu kirooto ng'amugamba nti golokoka otwale omwana ne nnyina oddukire e Misiri obeere eyo okutuusa nze lwe ndikugamba kubanga Kerode ajja okunoonya omwana okumutta. Naye n'azuukuka n'atwala omwana ne nnyina ekiro n'agenda e Misiri n'abeera eyo okutuusa Kerode bwe yafa. Otyo ekigambo kituukirire Mukama kiyayogerera mu genda ku 16. Olunyo lwe 16. Awo Kerode bwe yalaba ng'abalaguzi bamuduulira bamulimbalimba n'akola atya? N'asunguwala nnyo n'atuma okutta abaana ab'obulenzi bonna abali e Besirekemu ne ku nsalo zaakyo zonna abakamala emyaka ebiri n'abatannaba kutuusa egyo. Mawulidde n'atta abaana bonna ne Yesu mwe yali ayagala okumuttira. Naye Katonda n'akola atya? Yali yamaze dda okumutaasa. Haleluya. Kakati nogureka kuteeka maanyi mu kusaba kwokka
abera gwandi badate mukama batandise okutta abaana taso wange balemu kumutta. Kirungi nnyo okusaba naye ate kirungi nnyo okuwuliza eddoboozi ya Mukama Katonda. Amina. Nwekyo kino nkikukakasa olwaleeta omwoyo ono gwogenda okufuna olwaleero ye zaabu asingira ddala mulokole. Aleluya. Alina omwoyo ono teyena kuwaza, tabeera mu kiki, anywerera Katonda essaawa 2:24. Embeera ne bw'ebeera mbi, Katonda agenda kubikkula engeri gy'ogenda ogivaamu. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo ne lubereberye 3:7. Olunyiriri olw'okubiri. Lubereberye 3:7 n'olunyiriri olw'okubiri. Okuzaala kwa Yakobo kukuno. Yusufu bwe yali yakamaze emyaka 17, yali alunda kisibo awamu ne baganda be. Omulenzi n'abanga bamu n'abaana ba Bira n'abaana ba Zirupa abakazi ba kitaawe. Yusufu n'abuliranga kitaabwe ebigambo byabwe ebibi. Yusufu yali muvubuka mutukufu, takola ddalu nga baganda be, era ye baganda be ng'abaloopa buloopi, ssebo baalidde embuzi z'oku ttale, baakoze kino. Kakati baganda be ne bakwatibwa obusungu. Era Isirayiri yayagala Yusufu okusinga abaana be bonna, kubanga gwe yazaalanga akaddiye. Namutungira ekizibaawo eky'amabala mangi. Baganda be ne balabanga kitaawe yamwagala okusinga baganda be bonna, ne bamukyawa. Ne bamukyawa. Okiwulira? Naye n'okukyawa Katonda gw'ayagadde omenyeka naye wa bwereere, toyinza kusobola, akikuwulire. Era bw'olabanga Katonda nga ayagadde omuntu, totegananga mukyawa. Ojja kumenyeka naye, bw'omukyawa ng'amusitula waggulu ng'okyawa ng'amwongerayo. Tulina w'omusobolera. Olina mwagala lwa mpaka. Akati ne bamukyawa. Kakati ali mukatuka amaanyi nnyo, baganda bamukyaye ate atambulira mu tukufu, naye bamukyaye abonaabona bamusojja nga tebalina mboozi yonna okuggyako muvumaavuma buli kaseera. Omanyi abamu abawala muli bwe mutyo kakati, wamwe okuggyako okuvuma kyesulwaza kirabe twe. Sibakola oluusi mugenze ku mbaga, mugenze ku parties, nga tebalina mboozi nawe okuggyako okuvuma. Ne batayinza kwogera naye wabula ebyokuyomba. Nga tewonya mboozi naye okuggyako okuyomba n'okumuvuma. Kakati Yusufu n'alota ekirooto n'akibuulira baganda be. Ne beeyongera nate okumukyawa. N'abagamba nti, mbegayiridde, muwulire ekirooto kino kye ndoose. Kubanga laba, twali tusiba ebinywa mu nnimiro, era laba, ekinywa kyange ne kiyimirira era ne kyesimba. Era laba, ebinywa byammwe ne bijja ne bikyetooloola ne bivunamira ekinywa kyange. Baganda be ne bamugamba nti, okufuga olitufuga ggwe, oba kutwala olitutwala ggwe. Ne beeyongera nate okumukyawa olw'ebirooto bye. Ne bookyawa Katonda gw'ayagadde omenyekera bwereere. Amina. Akati Katonda yalaba omuvubuka ono ng'ayinza okuggwamu amaanyi, nga ggwe bw'onootera okuggwamu amaanyi. Atambulidde mu tukufu, tayenda, takola ki, naye ng'ate akyali mu kubonaabona. Katonda n'agamba nti, nedda omwana wange ono ajja kuggwamu amaanyi. N'amuleetera ekiro n'agamba, mwana tofaayo mbeera gy'olimu, bakubonyaabonya, bakwogera mafuukule, naye raba lunaku lumu ogenda kubafuga. Kubira mu ngalo Yesu Kristo. Gamba ayi Mukama, nange olwaleero onzigye masanganzira nga sirina kye mmanyi, ombikkulire bwe nnaabeera, nziramu amaanyi. Mukama agenda kikolera. Ge makulu g'okuwuliziganya ne Mukama Katonda. Naye kakati bw'obeera nga tolina mwoyo ono, sitaani akulaga, laba ebizibu olabye bye bakufuma, kati kola bw'oti. Mukama yeebazibwe. Ate ye sitaani bw'amala okuyingiza ekitimba ng'akuta. Waliwo omuwala era yali afaana bw'atyo. Omulenzi yali amaze ebbanga tannafumbirwa, najja n'afuna omulenzi. Omulenzi American height. Amina. Kati ne bako ne baagala nabo batudde mu courtship, ne batuuka okwanjula abagenzi, batagika ebyokwanjula, agenzi abulidde abwe waabwe.
kati mulizaga naye nga tuna bakwanjula ngumikiza kungenda kebweru nkole ye miezi ngesatu tukulabe kufunda kusende kunatandikira amaka omwana naga nti okay haleluya olunaku ne basooka balusazaamu n'agenda ebweru kati bwe yagenda ebweru bawuliziganyako mwezi nga gumu omulezi essimu n'agijjako nga tewakyali mpuliziganya ono n'alinda mwaka gumu kitundu ebiri akati abeewa be batandika okwogera twagamba weesiruwaza n'abalokole wano twakuwagasajja gakuwase kati laba bwosiruwala ogenda okufiirwa abaana mu lubuto ng'omugumba haleluya gakuleme kwefuna ekisajja wakifuna ekisajja kikuzalemu omwana lwaki obeerawo ne weesiruwaza obwesiruwaza n'oyo obulokole byo omuwala n'ayitika ebyo byegambye mwana wange bw'onoogaana okuliziganya ne Katonda ogenda kuliziganya ne Sitaani Sitaani asobola okuyita mu bantu asobola okuyita mu ndowooza kati omuwala n'ayitika naye afuna eri lisajja likulu lisuga ddadi amina alifuna afunye olubuto luba lwakaweza emyezi esatu omuvubuka oli n'akuba essimu namugamba munnange ensonyiwa nakyankala na emirimu gyali gimbuze nga sina kyakugamba naye kakati nafuna emirimu era nkoze sente eziwezezza maze n'okugula ebintu ebyokwanjula ne gawuni zonna nzijja ku lwomukaaga mbuulira abazadde engoye zijja nazo zonna ez'okwanjula buuza munno okoze otya yakimugamba ku mmande ng'ajja ku lwomukaaga wakoze oti mpulidde yagamba ndi musiba busibi nange oli musiba wa mulinga yagezi wala naye amina omwaga nze ndi musiba era otuuka ku kisaawe nga neegoza kati omuwala yamuuza ekibuuzo nange n'amagezi ne gambula naga mukama musumba nkoze ntya kaakati wunajja ku lwomukaaga amagezi gambuza olubuto ndukuulemu ndugjemu nkole ntya oba ndumusibe oba mubuulire nti n'olubuto olutali lwange kwega eyo efix nyagala kubuulireko naye byonna byonna lwaki bijja kubanga tubaako na mpuliziganya gw'olaba bino byokka ebiriwo oluwulira amaloboozi g'abantu olaba mbeera ekwetolodde naye ng'amatw ag'omwoyo tosobola kuwuliziganya ne Katonda singa alina empuliziganya ne Katonda yandimugaa nti mwana etofaayo nze omusajja namutakudde dde omutwe akomawo ku lw'omukaaga tereera kubeera mu ngalo Yesu Kristo mwana wa kyeggambye nti ojja kukola ensobi ntono mu bulamu ng'olina empuliziga ne Katonda amina naye omuwala oli yawulira n'aganze simanyi na kyakukola kakati nze simanyi kyakukola omulenzi wamututte nfudde aleluya otyo kati omusajja ono Yusufu yayitambizibwa bingi bingi naye nga yalina ekirooto kye bamuwayiriza bamuyingiza ekkomera omukazi yamukola biki bamusudde mu bunya naye ekirooto kyatuukirira ekya Katonda toyinza kirwanyisa n'okisobola amina ne bw'okiteekako ekinja kiyimuka waggulu kankwongere guidance endala mu lubereberye essula abiri Genesis abiri oliyosooka olubereberye essula abiri Ibulayimu n'aveeyo n'atambula okugenda mu nsi ey'obukiika obwa ddyo n'atuula wakati wa Kadesi ne Suuli n'abeera mu Gerali. Ibulayimu n'ayogera ku Sala mukazi we nti ye mwannyinaze ne Abimeleki kabaka w'e Gerali n'atuma n'atwala Saala. Saala nu batwala omukazi omulungi bw'atyo eriya myaka 8 abedda nga tebakaddiwa nga very beautiful n'amwegomba edda nga okuba n'omukazi omulungi kabaka n'akulaba nga gwalina okukutta n'atwala omukazi nga abakazi abalungi bonna babeera mu lubiri babeera bakabaka abasigaddewo abasajja bawasa bakaferofeero balunkulubuzi mukama yeebazibwe
kakati Ibulaamu yatambula ng'agenze musi egerali n'alaba omukazi we nga mulungi n'agandi kabaka agenda kunzitansa kanimento n'omwajinaze kakati omusajja kabaka weyamulaba n'amutuma n'atwala naye Katonda tasobola kukuleka ekyaddako kiki naye Katonda n'ajjira Abimeleki mu kirooto n'amugamba atya mu kirooto ekyekiro n'amugamba atya n'amugamba nti laba gw'oli mufubufu olw'omukazi gwe batwala kubanga alina bba era Abimeleki yali oli mufubufu otutte omukazi wa munno Katonda asobola okwogera n'omusajja n'emizimu gyogera omuwala omulala yakya wano naye nga bamaze okwanjula omwatuwe kwanjula kwali kwa bbeeyi nnyo naye nga tamanyi byakusumululwa mukazi wattu yajja olutalo nga lumaze okwonooneka bwe mbanga mugenda mu byembaga sitaani alwana n'omubiseera byembaga yitako mu deliverance mwana wange olwamala okwanjula ekiro nga omusajja ekiro n'aloota ekirooto ngeri sajja lize gyali sajja liwanvu bweriti ne limugamba gwe oli mufubufu ngenda kutta otwala otya mukazi wange bwe bampanga mwana muto bamumpa mwana muto gwakati omweteeka kondo omutwala nja kutuga omusajja yasimuka n'akuba n'essimu kiro n'agamba maama saategedde nti olina omusajja omulala nze sijja kufiira bwereere ebyange naawe ebikomye n'essimu n'agigyako n'abulawo emisimu gyake negyogera mukama waffe yeebaze akati najjanga kawa akati kyebyona byona lwaki ntitukkiriza sitaani ye n'ayogera yekka ng'ogaanye Katonda okwogera mukama yeebazibwe Katonda ayogera era musajja ono nga tayagala afe n'amugamba nti mwana wange oluyo lw'omusanvu yamugamba atya kale nno zaayo mukazi w'omusajja kubanga ye nnabbi naye alikusabira naawe oliba mulamu amiina naga nti muzzeeyo mwana esaagala ofe muzzeeyo omusajja omugamba akusabire omuddize mukazi we mukubire mu ngalo Katonda waffe aleluya kaakati ne wabaawo ebirooto ebiva mu ndowooza yo singa osobola wandiwandisa ebigambo bino ebirooto kibola nti abamu babikuba kubanga tebamanyi byawula tubadde ebirooto ebiva ewa Katonda byayogera ng'akulabula ng'akubikkulira nkweza sitaani ng'akulaga okwagala kwe ne pulaani ze zonna okirabye ng'akutaasa okuyingira ebitimba kakati ebirooto ebirala ebiva mu ndowooza ye wali ekitabo kya Isaaya esula 29 8 Isaaya esula ya 29 n'olunyiriri olw'omunaana awo kiriba ng'omuntu bw'aloota era laba ng'alya naye n'azuukuka n'obulamu bwe nga tebukuse oba ng'owennyonta bw'aloota era laba ng'anywa naye n'azuukuka era laba ng'azirika n'obulamu bwe nga bwoya kakati kino kijja kitya nti olina endowooza eno naye muntu mulamba gw'oli mwoyo naye olina n'endowooza amiina kati osobola okuloota by'olowoozezza osobola okuloota by'olabye kati ebintu bwo biraba emisana ne bistrikinga obwongo bwo bisigalako kuli ku memory kati obwongo buno walina paati eteebaka esigala ng'ekola ku bintu ng'omutima amawuggwa ebiki ne bisigala nga biri mu system kati paati eyo ekola ki ereeta ebifaananyi biri n'ebikomyawo ekiro amiina n'ebiraga omwoyo gwo n'oloota kati oyinza okunyumiza omwana olugeyo olukanga waliwo omusajja empologoma n'emulya n'emugoba n'emulya kati omwana n'atya ekintu ekyo bwe kikwata ku bwongo ng'atidde ekiro n'aloota empologoma gy'omunyumiriza ng'emugoba n'agumuka n'aleekaana ebyo ebirooto ebiva mu mayindi aleluya era ke kavuyo akabeera mu kkanisa mu kkanisa muyinza okubaamu omusajja omuvubuka omusiniya bachelor nga yeyekka vubuka lya myaka 3-5 lirinnawasa kakati buli ggaalo yenna gw'atunuulira amaaso galiko ki kakati ekiro buli omu amuloota lulwe omu n'amuloota nga amuteekako empeta omulala n'amuloota nga bagenze mu nandosi
omulalanga namulota nga bamwanjula kwegamba buli omu namulota kubanga buli omu gwatunuulira haleluya kakati olutane lubeera mu kanisa muveeko nze nasooka omulota wange nze nasooka omulota gamba nze sigendera muvuyo obwo nolwekiwa oba oyagala katonda ayogere naawe kiryali wa mind jjamu ebirowoozo ebyaswakaba kubira mu ngalo Yesu Kristo endowooza ejikyuse otandika okulowooza ebirowoozo birungi bya katonda renew your mind in mind yobukasi togijjuza sitaani ojja kuloota bintu bya sitaani byobeera ku tivi n'olaba byojja okuloota mukama yebazibwe agaye kinaaba ng'omuyala lwaloota ng'alya naye n'azuukuka nga talina kyalidde mukama yebazibwe kakati tugenda netubagamba tusiibe ennaku kakati bw'osiiba mu kifo ky'okulowooza katonda mu kifo ky'okusoma bayibuli odda mu kulowooza mmere bannange nasiibye yange mugyongereko neddeyo emmere entono mwe mwalidde edda yongerako emmere giteeke mukabadde yange yesaawa ebula mmeka saba munaana ndi kumpi naye emmere omutima gwonna guli ku mmere yokka haleluya lwaki enjala ekuluma obwongo ne bujjula mmere mu kifo ky'okujjula ekigambo kya katonda mmere yeeri mu mutwe ye mmere kiri mwafumbye nyabo nkoko ne omuceere okay yongerako ebifo by'enkoko bibiri haleluya kakati bw'owumulamu awo ku ssaawa mwenda omaze okusaba n'owumulamu n'ojja n'oloota ng'oli amayuuni amina n'olyoka ojja nga musumba badde mu kusiba kwa nnaku ssatu nalose ndi amayuuni ndowooza ngenda kubuulira njiri mu mawanga teri mawanga mululu mululu gukujjudde mbw ogenda kubuulira njiri mu mawanga gaawa amina noolwekyo ngaoyagala okufuna ebirooto ekuva eri mukama katonda ayogere naawe endowooza yeekyuke kubira mu ngalo Yesu Kristo kakati ne wabaawo ebirooto ebirala ebyowa sitaani gamba ebyo kakati ebyo biri verevere dangerous era byetugenda okusooka okulwanyisa nga tulinakufuna mwoyo wa mukama katonda oli owo ebirooto ebirooto ebivu wa sitaani biri mu yobu tudde mu yobu essula ya musanvu oyokumi nasatu yobu kumi nasatu oyire omusanvu yobu essula musanvu olunyole kumi nasatu musanvu kumi nasatu era amutekeddetekedde ebintu ebitta 7:13 oli mu yobu kweri yobu esula musanvu olunyiri olwekumi nesatu bwe njogera nti ekitanda kyange kinansanyusa ekiriri kyange kinawumuza kwemulugunya kwange kale n'olyoka ntiisa n'ebirooto n'onkanga n'okwolesebwa emmeme yange n'okwerobaza neyerobaza okutugibwa n'okufa okusinga amagumba gange gano ntamiddwa obulamu bwange sagala kuba mulamu ennaku zonna akati olaba yobu yafuna ebizibu bitibwa obungi ebintu byonna bifudde amabwa ki abonaabona kati ebizibu byonna byonna byavanga mu birooto yalowoozanga okuwumulako ekiro yeebakenga wa aloota nte zimugoba aloota misota oluusi nga tanana nakwebakanga ayolesebwa ki ayolesebwa mpologoma zimugoba kwegamba ng'ebintu byonna byonna byafuna ebisana physicaly bisooka mu birooto ekiro mukama yeebazibwe olwo abantu abafuna ebintu kwegamba ng'ekiro tosobola kwebaka oloota bintu bikunyiga oloota biki ngaate n'emisana obonaabona naye nze nkugamba bikoma lwaleero luno lwaki kubanga tugenda kuyiga ensibuko yaabyo ki ekireeta ebirooto bino ebya sitaani wandika ku speed wandike wandike bw'olaba akakwatako ng'otonyezaako nsaasidde yebase musaawa efaana bweti simanyi gyono gya sayansi ono ekisooka ekireeta ebirooto bya sitaani ye family
covenants, endagaano z'ekika nga zikyali ku bulamu bwo. Sitaani aba akyalina enkizo okulumba, ente ejja kulumba, ojja kuloota ng'ozzeeyo ewammwe buli kaseera. Olidde endagaano ez'ekika ez'obusamize, ekyokubiri endagaano z'obwenzi. Ewammwe nga waliwo obwenzi, polygamous family, omuzimu ogw'obwenzi kukontrolinga. Endagaano z'obuwonge, covenants of dedication, nga baakuwonga ne bakufumbiza emizimu, sajja bijja kujja byegate naawe. Endagaano ez'amalogo, nga bakuloze emizimu gijja. Okozesa ebintu ebitali bisabire, n'oyingira ennyumba eteri nsabire nga togiwonze, oluusi osuze ku buliri gyokyadde oba mu wooteri nga tobusabidde, n'oleeterako bikawula, kubanga balekako ebintu bingi ebintu ebyo. Engoye wagula ki? Wagula nnika mu wino erimu kawula, tewagisabira. Obuleega bwe mugula obwo busatu kikumi, busatu kikumi. Gw'owoza layisi okubanga obuze bya layisi, naye bisabire busatu kikumi obutaliiko nkobo obwo, nze nja kuzizaako. Bw'obanga okyale mu kikolimu nga tonnasumula mu kikolimu, era emizimu gikuba na access, gikubaako enkizo okulumba. Endagaano z'abafu ogenda zeyawulako olwaleero. Abafu bagambe nti bw'abanga akwesibyeko mwami wo, yali mwami wo, mugambe nze siri mwami w'abafu. Bw'aba muganda wo, mugambe nze siri muganda w'abafu. Ne bw'aba maama wo, mugambe bonna bonna badenouncing obazzeeyo basibireyo n'amagombe. Naye bw'otokola ekyo bajja kukulumbanga buli kaseera, ate balumba bajja kuleeta ebizibu binaakulaga. Ekirala, ng'okyatambulira mu kibi, ng'okyatambulira mu kibi, olemedde mu kibi, bwenzi, butamiivu, bubbi, obutali butuukirivu, ng'okyali mutali butuukirivu, olowooza ebirowoozo ebikyafu, okyalina obusungu, obukyayi obutasonyiwa, era awo sanaze, ng'okyatunuulira ebifaananyi ebibi. Bw'oba ng'okyali munafu, era emizimu wadde nga tolina ndagaano z'ewammwe ne kasita onafuwa spiritually, nga tosiiba, tonoonya Mukama Katonda, era emizimu gijja kukomawo gikulumbe. Kasita obeera mu kweraliikirira n'ennaku, ng'okyasigaza enkwanso ya sitaani, walokoka naye akafaananyi ka bbooyi wagaana okasuula, ate wakateeka mu Bayibuli. Buli lwe tugamba tubikule mu lukka, nga nako kateredde kali mu lukka. Mu kifo ky'okulowooza ku Katonda, otunuulira bbooyi bannange, olulenzi lunalukyawa naye lwanjagala bannange, olulaba lu oguddewo oluggi. Ebirabo bibakuwa, omuntu ayinza okutoneranga ebirabo, bakuwadde enkoko, oluusi oli agikuwadde yaddogo, ayinza otandika okuloota ebirooto ebyo. Abantu abayingidde mu nnyumba yo, oyinza okuleeta omukozi n'ayingira mu nnyumba n'otandika okuloota ebirooto nga giddemu emizimu, banaite mugoba abantu.
akati bino byo nabyo nabitegeza nti Sitaani akyalina foothold, akyalina enkizo ku bulamu bwo bye tugenda okugyawo, togoba bugobi mizimu, sooka oggyewo enkwaso zaalyo n'okulya emmere eteri nsabire, emmere baziwonga ry'emizimu basobole okugitunda amangu, gisabire ebyokulya n'okunywa. Kakati tubirwanyisa tutya? Weenenye ebintu ebyo, endagaano ezo ozeegaane, otambule mutukuvu, oyingire endagaano ya Yesu Kristo, olyokoze be emizimu egyo gyonna era tegijja kudda n'endagaano zaalyo. Ate n'okusaba Katonda okuggyako ekikolimo. Mukama yebazibwe. Kaakati waliwo abantu abaloota ebirooto, tuzeeyo wa Katonda, abaloota ebirooto ebiri negative, ebirooto ebibi n'osaba naye ate ne bikola ki era ne bibaawo Steve. N'oloota nga bagobye ku mulimu n'osaba era Steve ne bagoba. Waliwo kirabyeko ekyo? Otyo. Kati bw'oloota ng'ekirooto ekibi togayalanga, togambanga kisazaamu. Ebimu byetaaga okusiiba, ate ekirala totyanga, bw'otya omaze okukkiriza nti kigenda kubaawo. Okitegedde? Amiina. Ekyokubiri, waliwo abamu abaloota ng'ofunye ekirungi positive, ekintu ekirungi naye ate mu buliwo n'ofuna kibi. N'oloota ng'ofunye visa ogenda okutuukayo ne bagikumma. N'ebyo mwabirabako? Oha. Kati bw'oloota ekirungi teweebaka mbuli n'ogamba naloose. Between okuloota ne reality n'okubaawo kwakyo waliwo hurdles wano wakati z'olina okulwanyisa. Aleluya. Kwatwe olutalo lw'amaanyi. Oloosi ofunye visa, gamba Mukama, olugayimuka Mukama, enkwe zonna omulabe Sitaani zaakoze okunnemesa, okuna visa zonna nzirumbagana mu linnya erya Yesu, okube okutule. You fight your way through to the miracle. Mwagire engalo Yesu Kristo waffe. Ate ne wabaawo abataloteera ddala, abo tebaliyo. Buli muntu aloota. Naye ekiriwo nti Sitaani akwerabisa. Waliwo omuzimu gwe njagala olwanyise, bagita spirit of forgetfulness. Kwegamba obeera ojjukirako half half ebintu. Togamba nga nesiroota, obeera oloota naye oloota n'abikwozaamu. Kati ebiseera bino bye tulimu, sula n'ekkalaamu n'olupapula, oloota tolinda kuteekako ttaala, wandikira mu nzikiza. Bwana Sitaani ayinza okikwerabiza ng'ayagala akituukirize. Aleluya. Omuzimu w'okwerabira gukuba olunaku lwaleero. Amiina. Ate Katonda asobola okwogeza omulabe wo. Katugambe omuntu ng'akologa mwana yena ajja ekiro n'ayogera nze kkola bino, nze kkola bino, oba n'omulaba ng'abikolera ddala. Ebyo byonna byonna Katonda akuyamba akulage. Naye bw'akumulaga togenda n'omugamba nti okola ki? Gondoga nedda, lwana lutalo lwa mwoyo. Mukama yeebazibwe. Kakati emizimu nno kino kirumba emyoyo gyaffe, ekintu ne kirabika emisana mu buliwo, oba ebintu bino osooka biraba mu nsi y'omwoyo ne birabika mu nsi y'omubiri. Kakati wandiika ebintu bino tumalirize. Ng'onootera okulwala obulwadde oba okufa, omuntu okufa oba wafa dda mu mwoyo, tuuza nti ofa kuolwa olunaku oba wafa dda. Mukama yeebazibwe. Kwegamba oba omaze okutambula olugendo lw'okufa, omubiri guno gugenda okufa nga watambula dda olugendo, kaakati tugenda okusazaamu ebirooto bino oba tubibe tubizeeyo. Wandika mangu ebirooto ebireeta obulwadde n'okufa. Mainly obulwadde oluusi obulemerawo. Ekisooka okuloota ng'oyogera n'abafu, talking to dead people, oba nga bakuwa ebyokulya. Okuloota ng'otambulira malaalo,
ya graveyards ngotambulira mu graveyards okulota ngolaba sanduko yomufu obango jetise bobo jetise yebera iyo ira boto saba baje kuteka mu na kusatu amina ira bolota ngo muntu nga apo jetise sanduko yomufu mugendo mugambe asabe mwana wani okulota ngo kwa mbunya bottomless pit ya wenyobo nga tabuli konto bogenda naye mirundi egisinga bine biroto ebimo birotanga ebyo byobunyanga umazina kulokoka nolo tango ogwayo naye oba tonatuuka nosimuka haleluya naye nga tekyogenda wala kakati ye emizimu gino giba gyagala okutta gikutwale bano bola babafiira mu tulo nga yebase n'atadangulu n'afiirayo bafiira mu kirooto yalootanga ogwayo natuuka eyo gyabagwa ye magombe gamba nze sijja kutuukayo amina ye bwaloota nakola ki aloota agwayo ye natuuka agenda okusimuka nga yataddeyo dda naye gwe agamba yesu agaana ono omwana wange tolina gy'omutwala ng'akubaka yesu olukwata ku mwoyo gwo ng'oddamu obulamu buli yesu lwakwata ku mwoyo gwe immediately ng'aguzzaayo mu mubiri ng'osimuka odda engulu olulabyeko ekirongoloota ekintu kigoba ekiro kigoba nnyo misinde n'okoola yesu olukoola yesu n'osimuka ani era ekiroosekebwa ekito very good gamba ayi yesu oyanguwa mangu okutaasa emmeeme yange nneme okufa laba zabbuli mate saagala byawandikwa naye laba ye zabbuli eyasatu sam 3 olunyi lwokusatu ebintu byonna bino biri mu bayibuli naye obudde lwakuba otuyiseeko mikwano gyange asatu olunyi lwokusatu ayi mukama walinyisa emmeeme yange okuva mu magombe walinyisa emmeeme yange okuva mu magombe omponyeza okufa nema okukka mu bunnya mukubire mu ngalo omusajja oyo era bw'olootanga ekirooto kino mwana wange engozi obadde ogwayo n'osimuka fukamira wansi weebase mukama katonda nga dawudi bwe yakola omponyeza okufa okutta emmeeme yange n'ogijja emagombe sitaani gyabadde ayagala okutwala aleluya kyenavuga nti mwana bw'ofuna okumanya wa katonda ogenda kuwangala togenda kufa kati okumanya kwe kusingira ddala obulamu mu bulokole okulota ng'ofunye accident bw'otosaba ogifunye ate oluusi eyinza okuba fatal accident emalawo obulamu bwo okulota ng'omusota gukubozze bitten by a snake oba nga bakkubye essasi awo ekukubozze owe bakkubye essasi n'ofunawo obulumi obutaviirawo ddala okulota nga luwa ekigoba n'obuuka mu bbanga obulaga omuzimu gwakufa okulota nga waliwo ekikutuga oluusi nga tonalwana kwebaka emizimu gyonyina amaddu mayitirivu obungi giraba ogenderera webaka tewebaka nekijja nekikusaanikira obundugu bwe naye ng'ate olaba naye nga tosobola nakwenyeenya wadde okwogera obiwulire bino byonna oluusi otera biroota nga omaze kulokoka mizimu gikubaako nnyo kyowola tozanyira nga mulokole mwana wange saawa eno kiri mu nzibu nnyo omufu nga akutwalako ku bodaboda oba mumotoka bwakutwala mumotoka awo waliwo omutawaana n'okulota ng'ofudde nabakulota ng'ofudde akati atumbye mangu ebirooto ebya ng'onootera okufiirizibwa oba obwavu obw'olukonvu bw'obutavaawo
obango notera okufirwa sente enyingi ebintu tebiriko incentive byebera obubezi wabawo stand byaba kupangide amina naye nga katonda bwatugambye nti ffe tetujja kubeera mu kizikiza katonda ajja tubikulira ate tuwe amakulu gaabyo ate tubikube amina kati bwolotanga ebirooto bino mwana wange wadde ssente oziraba nga zikyaliwo gala wedduka omala okusaba n'olootanga oli mu kayumba ebirooto by'okwavuwala n'ofuna ebizibu mirimu kyo okulootanga oli mu kayumba k'ettaka akabi mud house omubbi oba omuyaayi ngakusise omubbi oba omuyaayi ngakusiseeko ensawo yo oba ngakusiseeko sente zo olwoto otambula mu kibuga omuyaayi najja nakusikako sente ensawo yo nadduka muzimu ogw'obwavu era abo boogenda kufirwa sente empitirivu obungi kabe kasinge n'okugweramu ddala omubbi ng'ayingidde mu nnyumba n'abba ebintu byonna omusota nga guyingidde mu nnyumba oba guyingidde mu dduuka lyo mu bizinensi yo oba ekisolo ekirala kyonna oluusi omusota guno ate oyinza n'ogulabirako ddala physicaly ne guyingira omufu ng'akuwa ssente oba ng'akusikako ssente omanyi omukyala yajja wano ng'alina amabanja ga bibiina nga munaana simanyi women nigin organization simanyi ebiina biri awo bya getegete byonna nga bibanja omuntu omu naye buli buzino bwe zaafanga ngagenda mu kibiina ekirala nga yeewola nga zifanga ngagenda mu kibiina ekirala nga yeewola naye nga buli lwe yeewola ng'aloota maama we ekiro ng'ajja ng'amusikako ssente yafa ng'ajja amusikako ssente nga mugamba leeta nze nkusuubulire gwe tojja bisobola ye nga tabitegeera ng'agenda asuubula nga zifa omufu bw'akukwatira ku kintu kyo kirina okufa lazima okujjako lwaliro ogenda omusabula omuzeeyo magombe otyo omufu ng'akusikako ssente oba ng'akuwa ssente ente nga ziggoba obanga zikuziyiza gy'ogenda oluusi zimanyi n'okuwerekera ng'ogenda okulinnya ennyonyi nga ente yeekusoose eyingira mu nnyonyi neetula ku ntebe n'amayembe gaayo neekulinaana kasite ente eyingira omula yajja wano ng'alina petrol station nene y'amaanyi naye aloota buluusi ng'ente ze ziteekamu amafuta mu motoka z'abantu simanyi gozanyisa ente baamuloga kubanga yali atunda nnyo nnyo nga aleeta layisi amafuta ye ageno nene mombaasa kati bano bagagula wano ku dipo babaseera ye ng'agenonera nibeemugamba nti tojja tugaggawalako ffe nga twavuwala yaloota buluusi ng'ente mwana we n'amayembe gaazo n'emikono gyazo kiri nga ze ziteekamu amafuta mu motoka z'aba era wayitawo ebbanga tono petrol station n'egwa n'emulemerera n'eggwawo amiina akati ente eyo gyiteemerera okuloota ng'ozzeeyo eka buli kintu ng'okirootera wammwe gye wazaalibwa ennyumba ne bweba yavaawo naye nga buli kaseera bw'oloota era bw'okiroota ng'olina ky'ogenda okukola kifa okuloota ng'oyambadde enziina rax nagwo muzimu gwa bwavu n'oloota ng'oli mu nnyumba terimu madirisa kyangaala temuli madirisa na nzigi n'oloota nga bakusibidde awantu oluusi waliwo n'akuuma ly'ekkomera lye bakusibidde mugamba ndi fuluma olwaleero
onoli furuma webase okulota angu olaba omusota nga tegukubozze naye nga ogulota buli kaseera ekiro. That is a controlling demon. Musota ogwo guba gukontrolinga tova mu kifo batera okulooza emisota egyo egitaluma obeera tova mu mbeera obeera mu kifo kimu toseguka. Ebirooto nga Katonda akulaga obutali butuukirivu, kino birooto nga obadde osaba nnyo naye nga Katonda takwanukula. Mu kifo ky'okwanukula n'akugamba mwana era bw'ofaanana, oloota nga osena amazzi amakyafu amabi agaddugala, bye birowoozo ebibi oba oyingiza mutima gwo. Noloota ng'oli bwereere naked, ng'oli bwereere ate ku paaka naye ng'engoye gye wazirese tomanyi nayo. Nolotanga otambulira mu kakubo kalimu bi, olinya mu bi. Omusajja nolotanga oli mu sikaati. Okuna muzimu gwa bwenzi. Nolotanga embwa ekuwunyako. Nembwa muzimu gwa bwenzi. Okuloota nga weegasse n'abasajja, weegasse n'abakazi. Ate bino ebirooto nabyo bikuzza emabega, obadde ogenda mu maaso n'odda emabega. Okuloota nga ogenda kukola ebibuuzo, wabaawo ekizibu ky'ogenda okusinkana naye nga toli lwedde. Oluusi ebibuuzo bino nga teweetegese, oluusi ogenda kukola bya S4 bya S6 naye nga tewetegese, tosomi naye nga naye olupapula tolina ky'osobola kuluddamu. Katonda akugamba tonetegeka ate nga oluwa ebizibu bigenda okulumba. Bw'obeera mu kirooto ekyo yiga okusiibako n'okunoonya Mukama. Ng'osamba omupiira naye nga tosobola kuteeba, obanga ovuga emmotoka naye ng'ekulemye okutereeza, ekigere ekigenda ku kiziyiza ky'oteeka ku muliro. Ng'olinnya olusozi naye ng'oseerera odda mabega lukulemye okumalawo. Ng'ozzeeyo ng'ofuuse mwana muto, oli mu nassale bakutwala butwazi okusoma. Ng'ozzeeyo okukola omulimu gwe wavaamu, oluusi omunafu wali okola muwino ng'otunda buleega, kati walinnya eddaala osuubula Dubai naye ng'ate buli kaseera oddamu n'oloota ng'oli muwino, era sitaani akusika n'akuzzaayo emabega. Gamba siddayo mu linnya erya Yesu. Kale okuba omuzimu ogwo ogwakadda nnyuma ogwo buli kaseera ogwo guba gwagala kuzzaayo emabega, obanga ozzeeyo mu ofiisi enkadde mwakola nga tebaakuyimusa dda. Abeewamwe nga mukuŋŋaanye mulya, mulina bye mulya, mulya ennyama ezo na family covenant, emizimu gikusika gikuzzeeyo ewammwe mu ndagaano z'ekika. Ate ebirooto by'eddogo nga bakuloze, oloota nga wakubye amasasi nga twalabye, musota nga wakuboze, embwa nga ekulumye, ng'oliko ebisaanyi bayita caterpillars, omulalu nga akugoba, ente nga ekutomera weekutomedde n'olwala, emmese nga ziyingidde mu nnyumba, oba ebiguka ng'enjuki ensanafu.
Amina. Kakati ani afuna kebizubu binonga mazokulota yantubulireko. Ebizubu bino byenjogeddeko. Woli. Weyayo. Tutegere nti ebintu bino bya ddala. Ebirooto bino bifuna ate ne bivaamu ekizibu ddala kyenjogedde. Kugamba nti njagala tuyingire mu lutalo nga tutegereza ddala ebintu bino. Asigaddewo njagala okwate ekiweebwa ekyo tugenda kuba nga tusaba nga twenenya endagaano zonna zonna ezo ezibadde zireeta enkwaso zonna sitaani kwabadde atambulira nga ayagala okutuyingiramu. Ate oluvannyuma olyoka osaba omwoyo wa Mukama Katonda ow'ebirooto. Amina. Wenenya endowooza yeekyukire ddala nayo nga tekyalimu gasiya gasiya. Okikutte wangi Mukama waffe yeebazibwe. Kakati kwata ekiweebwayo ekyo nga batuwa ku bujulizi. Ekiweebwayo ekyo kikwate. Maneka tukomye ku baana abazze abalambire ne mubere n'ebirooto byammwe. Tukomye ku baana bannanga abalala musigaleyo budde bugenze budde bugenze budde bugenze. Taata tusaasire obudde bugenze. Musirikale. Kwata ekiweebwayo ekyo, kwata ebbaasa bakikuwe. Bannange ekyenjagala obalabula ekirala nti wano okawuuwa ekiweebwayo kyo kibereberye kimu kya kkumi sigo kiwe wano oba si kyo ng'omisinze wano kiteeke ku reception. Bw'oba omisinze reception ng'olika tosobodde kujja kiweereze ku mobile money. Olita n'ali ebweru ekyomukisa Facebook eri ebadde tutawanye bukadde babbira naye twamutegedde n'adduka n'agisazaamu n'agijjawo bafeeretwe tuline naffe yatusanze tuli bakakooti ndowooza oluusi yabadde alina wano n'abiwulira nolwekyo essimu yokka yeemutundwe eri 0772 ali ebweru osobola okuweereza kweyo bwebanga togisobodde osobola okuweereza ku MoneyGram oba osobola okuweereza Western Union bw'oba osobodde oyinza okiweereza mu mannya gange nja kuzijjayo. Mukama yeebazibwe. Osobola otuyambako naddala bannange ebigambo bya lwediyo. Lwediyo tumaze okufuna lwediyo mu ndowooza wiiki ng'ejja oba endala tujja kuba nga tutandika eyefototolo ejja kuba nga egenda dda butereevu ku mpewo. Era yatandise wiiki ejja nja kubulya frequency yaayo ejja kuba nga yatandika. Naye kyakuba mu ngalo tujja kutuwa ku ssente eziwera bannange. Ojimiza olwediyo ezo ziri very expensive nnyo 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 naye nga tulina okubunyisa amawulire gonna buli wantu. Amina. Lwekyo eza TV, radio program, radio ojja zindeetera eno ku kituuti eddako nga tumaze okuwaayo. Naye kimanye nga nti kozesa ennamba za ssimu eyo 0772 42 752. Kyona ky'oba olina ky'otuweereza 0772 42 7452. Naye towa ssente muntu mulala yenna mukwano gwe tomala gabala ssente zo ne zigaana okutuuka ziwe mu kifo ebituufu ebyo ebifo bisatu ebyo wano oba ku reception oba ku mobile money. Awalala wonna bw'ozibwa nezitatuuka musango gwo. Mukama waffe yeebazibwe. Otyo kale kwata ekiweebwayo kye baasi ojja gifuna oluvannyuma kwata ekiweebwayo kyo. Nsigo kimu kya kkumi kiberebirye kikyogerereko tomalanga gawaayo kugamba Mukama eno nsigo yange ya mabanja agampiriddeko nga nsasulire eno nsigo yange Mukama ya school fees abaana bange baleme okutuula ekintu ekibaako ensigo kyebazaamu. Mukama kitange atagwa Mukama abaana bo nga bagenda okuwaayo kitange Yesu obalabye omukisa ogw'amaanyi Mukama era oggulewo ebituli byonna eby'omu ggulu basobole okubeera abawanguzi ennaku zonna mu maanyi ag'omwoyo mutukuvu mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Kale kato weeyo mangu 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 bannange twagala eddakiika emu webanga buwanvu ng'osigala tandika sewange.
Aboluganda mukama yebazuwe. Aboluganda mukama yebazuwe. Amina. Amanya gangenze Kenneth Businje. Nebaza Katonda mpadde omukisa guno okuyimirira Katuute wano okumuweera obujulizi. Naloota ekirooto, actually byali bibiri. Naloota ekirooto ekyasooka nga jjajja wange yafa ampa business yali ya mudaala gwa nyaanya mu Owino. Yayinamu buno bukuyosikiyosiki nga bapangisa bamutawaanya. Kati nampita nangamba bano bantawaanya njagala gw'oba obeera osoloza sente zange. So nkuwadde omudaala guno n'akayumba kamu. Naye na business janinkola ku NASA yakubibwa n'egwawo. Kyali kya kisooka. Ekyokubiri, onali sinaba kubitegeera nno. Ekyokubiri nindota anko wange. Anko wange yali musumba era ne mukyalo waffe yazimba ye kanisa ku ttaka erirye. Bwe yafa ne ndota ekirooto ng'azze kati ne mulaba naye ne muwala we ne muyita ne mugamba daddy wo wuuli. Muwala we n'angamba nti oyo sirina kakwate naye yali kitange naye yafa ne mugamba abaana b'ennaku zino temukyalina nampisa temukyategeera ne bakadde bamu kati nze ne ngenda ne mugwa mu kifuba ne mubuuza. Bwe namala mugwa mu kifuba ne mubuuza naye natandika bizinesi nga nsuubira bikondo by'amasannyalazi. Ekipiisi kya futi kumi bye tujjamu embaawo kyankuba omugongo namala emyezi ebiri nga ntambula nkutamye bwenti ne bizinesi neggwawo. Mukama yebazibwe. Naye mbisumula mu ntya. Gye nali mbeera mukama nandaga nti okusumulwa kwange kuli wano. Neŋŋonda n'enzijja najja mu mwezi gwa December. N'ensiba omwezi gwa December n'omwezi ogwa January. Egyo emyezi bwe gyagwawo ebiri mukama nandaga musumba Tom ng'angamba nti byonna ebyakolebwa osumuluddwa olwaleero tebigenda kuddamu. Bwe nasumululwa bwentyo mukama bampeera omukisa. Abooluganda mukama yeebazibwe. Nze nalina omulimu gwe baali bandagiridde ne ntwala CV na application byonna naye nabitwala ku mande naye ku Sunday ekiro ekikeesa mande naloota jjajja wange. Jjajja wange oyo yafa ng'alina emyaka 97 naye namuloota nga muvubuka ali myaka awo nga 3 nga tutudde ffenna tuli mu kulya mmere nze ne jjajja wange nga tuli emmere banaye nga tuli basanyufu naye kyokka ye yafa dda. Era nagenda awo mu kirooto olwamala okulya bulungi nnyo ne neebaka enkeera ne ntwalayo application paka na kati tebankubiranga siddanga mubawulizaako. Gwerya nnyo n'abafu. Abooluganda mukama yeebazibwe. Nze nagenda ne nkola endagaano n'omufu era neenenya mu maaso ga Katonda. Nayina mwannyinaze yalwala n'afa. Kati bwe yafa nga tutuusa waka mukulu wange n'angamba nti ono abantu beeno bamuloze bagenda mulya. Oli nze ndi mulokole naye si mulokole naye sinaba na biiga. N'angamba nti naye bw'omuziika ne Bayibuli n'omulambo ne mugusiiga parafini tebagenda kumuggyayo. Lwe bamuyitanga ayogera nti anze nkyasoma Bayibuli tebasobola kumuggyayo. Kati nze ne mugamba nze sobola kuteekayo Bayibuli yange naganze nina Bayibuli naye gwe mpa ssente ngule ku parafini tumusiige. Kati nze kye nakola ne nkwata ssente ne nzimwa n'agula parafini naye asiiga bode yonna. Kati kuva olwo omufuna aneesibako. Nali ntambula nina bizinesi ngenda Dubai ngenda China. Kati lumu nali ntikudde ebintu ne ndoota ebintu byali bikyali Busia. Ne ndoota oyo ayali mwannyinaze nga tuli mu dduuka tukola nga tutunda ffenna mu dduuka naye nga mu dduuka ntunda stationery ndengera nyaanya butungulu ate byonna bikutta obuwuka. Ne nva mu kirooto kuva olwo saddayo kutambula era buli kaseera nsaba mugoba nkola buli kimu kyonna nsiiba naye akyaneesibyeko era buli bwe muloota ne ndwala naye nkimanyi kati ngenda kusumula mu linnya erya Yesu. Abooluganda mukama yeebazibwe. Amanya ayimbisibwe Barak. Nze kutwaza sitaani nange ekyali kintawanya byali birooto bya bwenzi. Ebirooto byantawanya ebintawanya nga bwensaba neneebaza ekifo kino n'okutuyigiriza
engeri yokurwana mu rutaro bwe byandemerako nintandiko okusiba n'okusaba ngabwe batuyigiriza mu kifo kino ne ekyasingwa obukuru bwogenda mu kisiibo n'osiiba n'osaba ate nekyeyongera nekyekusaamu mu butuufu osaba ovudde mu kisiibo naate n'ogenda kuzuuka nga ddala mu butuufu omaze kukola emirimu gy'obuswavu nkaabira nnyo Katonda nimugamba kino kiki lumu lwali lunaku lwa mande nga tuva kusaba wano sitaani muzibu nnyo nga ndi musaala n'okutuyana nintuuyana ne nagenda okutuuka awaka ndina owensula nasanga nali sina ebisumuluzo bya geeti ninsanga basibyewo naye nga sinatuuka waka kumanti sitaani muzibu nantega omuwala omuwala nga namusanga nga ayimiridde mu mulyango saawa kumi na kavena okusaba ng'ali bwereere panaye nintawaana nasooka neetoolola nintuuka ku geeti nga wasibe ninkomawo ningamba kino kiki nimpulira nga nfa nengamba nalokoka kubanga nga sinalokoka masturbation bikibiki neyaawo nalowooza ebirowoozo ningamba omutima gwa negwa bwewalokoka n'osiriwalira ddala omuwala ng'ali bwereere ayimiriddewo mu mulyango tambura ninde eno nindire naye mubutuufu bw'oba walokoka n'okusomesa okusomesa kwe mu kifo kino kutuyamba naguma ningamba baraka guno omubiri ebirooto byali bya bwenzi nga neegatta n'abantu naye nga mubuliwo nga sisobola kwegatta na muntu yenna nga mpulira nalukuka naye mu kirooto nga kyomubutuufu kimpangula naye bwe nakaabira mukama era bwe nali nvaawo kwennyini ninsanga oyo muwala yali muwala mulaalo ng'ayimiridde mu mulyango ng'ali bwereere bw'ati yenna nga talinamu kantu konna ningamba kiki kino nva mu ssaala naye sitaani bikini byonteze nineetoolola nasooka ninzireere ninvaayo ninkirira ninyambuka nga bwe ndowooza ningamba mukama nyamba omubiri guno nga bwotugamba ntitukuba omubiri ningamba gw'oli mubiri tewamukubakokabina nedda yali ni just niba okay naye nga nze nsula manju ye yali emiryango nga ayinawo dayari looza ali amaze okusimuula ebintu bye ng'ali mu mulyango bwereere bwere omanye abawala abalaalo nga tatya yayimiridde ng'ali bute bute ng'ali mukapale ne bwe yakulaba n'asigala ng'ali bwereere yakulaba yandaba n'asigala ng'ayimiridde mu mulyango naye nindowooza ningamba kino dawe yewetegereze dawe nimpita ninga walokoka natawaana naye mukama n'anyamba bwe naguma sina kyenakola wadde masturbation sina kyenakola kuva olwo ninkiwangurira ddala era tekikomangawo abooluganda mukama yeebazibwe yogera nnyo maama mukama yeebazibwe nnyo ekituufu mukama ayogera nkyayina okutyamu nyinza okukankanamuko katono kubanga ekyange kisingako kokwekyo emyaka nga ebiri emabega naloota nga mama wange embwa emulumye ninjogerako nemusumba we netusaba naye oluvannyuma lwekyo ekirooto naddangamu omuloota nga muweeka but it happened yafuna stroke naye era nze naliwo and then after that kwaitako emyaka nga ebiri nga at least ye tumulabako naye nga ng'ayineeyo stroke ng'atawaanya wakati awo naye nga nze asabe wakaira ebiseera ebisinga ngaera ngamba okukkirizako singa nze nkuyina n'akyukamuko n'atandika okutambula kuba stroke yamuyisa bubi nnyo naye kyasembayo ekirooto kye nafuna naloota nga muganda we amusindise na diche era yafa last year in August so if you get something please
you pray about it. My prayers were there, but a little. Kubanari, we are fit to live asatu. Nzewa akubiri, and I had a course to run. Time was limited. But now that we have places like this, it's good that we come and share. Certain things might not have happened, but I give glory to the Lord that I can stand firm today. And we are still fighting. Kubanga bidala bio. Ngabo gamit, it's witchcraft. Kubanze na nonyeleza na kunga manyina achikola. But it's not an easy battle. Kubanga da tuchiri mufeka. Nina mkulu wange, ni mto wange. Kale mukama japu ya mama wa. Amen. Aboluganda Yesu yebazwe. Soko ni nekwa. Wana wali watana wayo. Wanika kumkono kunga tana wayo please. Atana kuwayo. SID no bananga. Wanike mkono wali wa mkebezu. Wana itu wangu wangala. Kati nze nina jenali mfunye omulimu. Kwa busomesa. Nga bweruwe guanga. Na ye nalina kakola yo emyeze na nemfuna kale kwegamba Katonda yali andaga sign akanyonyi ne kajja ne kakuboru jina ye good enough nagalawo ne kakuboru jina ye ne kagwa ne kafa na ye ekiro bwe nebaka nendota omwana like are related to me nga afuluma mwe bisanyi nga binji na ye katimbadde simanyi ekitegeeza nkitegeeredde wano ebisanyi nga bimuva matu mu nyindo buli wamu kwegamba ng'omuntu omanyi nti nabeera n'obutuli bw'oku mubiri nga bonna buvaamu bisaanyi naye kwolola ennyini ku makya nga mmaze okirooto ekyo ekirooto bosi wange kuba nali nsomesa Abu Dhabi bosi wange n'angamba tugende ndaba osabubi naye nga ate nali sirina problemu yonna ng'emirimu gyange ngikola bulungi nkeera n'ensomesa abaana nga bakwata bulungi kuba nali nsomesa English ne science naye kumacha na ngamba tugende bakupime pressure naye nga tena limaze okukola medical buli kimu nga ndi fine ne bangamba nti omutima gwo gukuba bubi ne bandipotinga naye kitegeredde wano nti ebisaanyi ebyo bye nalota kati ate bwe nadde waka mami na ngamba nti n'akanyonyi kali ebyo byali byonna bitegeeza ddogo naye mbadde simanyi nti n'ebisaanyi byali bibi naye nkimanyi kigenda kukutuka olunaku lwaleero. Akati nakubama akati bane anga batugena kujuruzi mpakusendeza program ya TV please. TV suloku bera kumpewo tubera ko kumacha Sunday zona za ku Sunday kusawe emu Light House kusawa emu ne kitundu TV West ate ne kubukede sawa 2 ne kitundu kumacha ate ne program ezze kugambye za radio ya Fort Worth tumaze okupanga ya wa iganga ate mubangu ddala tujja kubanga tuserengete Masaka kale ebyo nabina mukwano gwange tola nga bw'osobola Katonda kuwa ekisa otole era bw'oba tusobodde tuweereze ku mobile money duke emisindo gye kyonna kyonna ky'owulira ky'olina wano tetusosola oba olina kikumi ng'okakasa nti ky'olina mukama ajja kikuwamu omukisa kireete kibuulire enjiri katusooke n'ab'ebweru basooke bajje ab'omunda tujja kwegattako oluvannyuma bw'olaba bakendedde naawe binyigeewo buli ali ebweru mu tenti tambula nkwegayirire tambula ku speed aboluganda mukama yeebazibwe nze nalinga ndi awo ng'embeera sigitegeera ndaba bizinensi esebengerera ne wabaawo omukwano gwange najja naŋŋamba naye ndaba olina obuzibu wandisabye mukama ajja kulaga kyekiviirako obuzibu era kolo lwennyini naŋŋamba n'ensaba ne neebaka ekiro ne ndoota mukwano gwange nga tulinga abali mu lujjudde lw'abantu tuli mu kusaba ne mulengera ng'alinga eri ku mulyango nakwata mu binabina kyenva nesesa ne mugamba nze munaye nazze kusaba n'antunuulira nga tateredde bulungi n'atambula n'agenda kati enkeera mu buliwo kyava atandika okuŋŋamba n'embeera zo sizitegeera ne mugamba teki kati ng'ansabiranga eritandaba ansabiranga eritandaba era waayitawo ebbanga tini n'afa mu buliwo
kati we yafa ne tugenda okumuzika era stiru mite ne bagireta mudiro mubuliwo amatu agange ne gatandika okuwawala ne gafuna ekivumbe ine nebu zalwacho omuntu bamulese mudiro ne gafuna ekivumbe kati oyoe mukwano gwange stiru na ngamba jangu tugende mutundu yetamanyi binkwata ko jasi obakatonda amwogererako ne mugamba ne nafunye na amatu agawawala nga mazo kuzika mukwano gwango lina ngamba byonna bijja kugwa era bwe najja wano ne nsaba ekiro ne ndoota ng'amatu gali mu kuvaamu nk'ebitundu by'enseenene bibiri ne ndowooza oba mponye ne ngamba nja kujja mpa obujulizi bwe nayagala ng'okusituka okuwa obujulizi ne bigaana kati we byagaana ne nziramu ne ndoota ng'amatu gawonedde ddala mu buliwo amatu ne gavaamu akazimba nkalimu amasira ne gawona ekyokubiri nalo era musumba byonna abiyigirizaako naloota nga ndaba waliwo ali mu kusika omwami wange embuliri ne ngugumuka naye ng'ali mu musikira mu player red mu buliwo ne ngenda okuzuka ng'era ayambadde player red kyenva muzukusa ne mugamba mpulira siteredde tugende mu ddiiro tusaabe by then nali siri mu lokole ne tusaba naŋŋamba sijja kusaba ne mpita omukozi ne mugamba jangu tusaabe bwe twasaba n'omukozi omukozi kyava ye yatula ye mwenyini naŋŋamba naye mami okimanyi nti nze mbadde mu kisenge ne mugamba gwe tunyiikire tusaabe era wayitawo k'ennaku bbiri omukozi ne musanga live n'omwami wange mu kisenge ne mugoba ekyokusatu naloota nga bino byona akabiroota kati nga nzize wano emutundwe naloose nga tuli mu lukuŋŋaana lw'abantu era tusaba era oyo mukwano gwange nga ndi naye ne mugamba nti naye mpulira nabadde ntandise okusiiba sitaani naŋŋaana okusiiba kati n'atanfaako bw'atanfaako ne ndaba omuntu omulala nga naye mumanyi nga balinga babuulira enjiri bawala bangi naŋŋamba nze nalina ekizibu nga sirina kapito mukama nankwatirako nenfuna emitwalo na mwetaano kyekyali ekizibu kyange kyenva mugamba nze ne kapito wange nga mungi koye mukama ajja kukolera gwe tofaayo mukama ajja kukolera gwe tofaayo kati era mbuliwo omwami wange ejjo nabiroota luli ye saamulootolola ejjo naŋŋamba nti okimanyi nti waliwo omukyala yampadde emitwalo na ku bwereere nzizeewo ebintu bye babba mukama yeebazibwe abooluganda mukama yeebazibwe amaanya n'eddoboozi ndeddidaasi njagala kusiima mukama olw'ekifo kino nze gw'olaba mbadde mu buwambe kubanga siyinza kwogera bintu biroote bye boogeddeko pasita ayogedde ebintu bingi ebindiko nze nalumwako omusota ne nguwulira kennyini nga gunnumye ekyokulala nafa ne mpulira nga nfudde ekyokusatu nalina bizinesi yange neegwa kati just of recent ndowooza wiiki ewedde naliwaka owa mukwano gwange gye nsula nga neebase ngenda okuzuukuka nga ndoose empale eyulise kabina ii neneebuuza empale eyulise kabina nga ntambula mu bantu nga nswala kakati bwe najja ne ntuuka ku mulimu awo waakolera siina kyakukola ennaku zino nga baleeta embaawo nga nsomba kati ngenda okulaba nga empale eyulise ku mavivi ngenda okudda wansi okutamanga neekulala kuyulise ii neŋŋamba mukama katonda wange kino kikyewandaze kakati nengenda okgenda kanga era bwe nali ndaba nga ntambula nswala ng'empale eyulise kabina era bwe natambula nswala ng'empale eyulise amavivi ekirungi nti mukwano gwange alina emmotoka twagendera mu mmotoka naye bizinesi zaggwawo omukazi wange ali mu kyalo naye mukama ajja kunsumula amaze wano ennaku ssatu najja ku lwokusatu mbadde mu kusiiba ennaku bbiri kyemmanyi mukama ajja kukikola ekitiibwa n'ettendo kiddire mukama abooluganda mukama yeebazibwe nze kye nneemanyiko ndi mukyala mukozi era ndi mukazi muyiiya naye okuva we naloota step mother wange nga ntwalako ssente aganya bonne bwompa akakadde ziggwaawo ekyokubiri nafumbirwako naye okuva bwe naloota nga neegasse ne kitange paka kati kyannuma ne bwe mba siina kyenkoze ng'omuntu tubadde mu relationship eggwaawo ekyokusatu naloota nali nfunye omulimu
kukinda gateni. Nendo tanga wango vya kumulimu. Era bwe kyali. Naye nkimanyi olwaleero Mukama agenda kukola ebyamagero mu nze. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Amanya n'eddoboozi nze nabagolo ba Lukiya. Mbadde musiraamu naye nalokoka. Naye Mukama yansumulula kuba we nali nga ndi musiraamu ndabawo enjawulo. Kati ekyewuunyisa nalota maama wange nga maze okusoma. Namuloota nga tuli mu chaachi. Kati we twali mu chaachi nga maiti yafa. Naye nga maiti bamwebasizaawo. Ekyewuunyisa saamulabako. Kati we twali mu chaachi yali maiti n'ayimuka. Nankwata ku mukono yatuleka abaana babiri. Nagamba mwana wange jantugende mbeko ne kyenkulaga. Nye tugenda. We twagenda ne tuva ku chaachi tulina gye twalaganga kazikiza. Nangamba genda okebere waine webati wajewe ebisumuluzo ebiri wajewe babitunudde gy'okwata. Nengenda ebisumuluzo nenkeberawo nembisanga byali ebisumuluzo bisatu. Gye byali bitunudde gye nakwata. Kati gye byali bitunudde gye nakwata. Namusanga kubijja nga kino ekitundu kiri mu ttaka kino kiri waggulu ng'ali mu kulya kyennyanja. Amazima ga Katonda mu ggulu nali nfunye omulimu ne bankubira essimu nti baagututte. N'ogwokubiri bwe gutyo. Naye okutuusa we nakisabira Mukama n'ansumulula era nafuna omulimu kati nkola. Ekitiibwa n'ettendo mbiddiza Mukama. Yesu yebazi wa Uganda. Nze narota omusota gumpasiza gwimiriddawo gwagala kumpasa nugamba kati olwayo tulina okugatibwa ntulwana nindwanagana nago ningumenya omutwe ninkasuka eri. Ekyokubiri narota nga omusota ewajjajja wange azaala maama nga guva eri mu ntaana gujja guyitira mu nyumba abaana bange beebase mu kitanda kya jjajja. Kati ningamba yi banange omusota genda kubojja nyangoma n'ekiza kati we nayogera nindeekaana. Niguwandura amalusu ningamba abaana bange bafudde kati nagenda kutuuka omusota nga gubuze abaana bange tugwakola ki tugwagwa babojja. Ekyokusatu naloota nali nyina hoteri negwawo kati naloota ente ng'endingiza nga ndi mu luumu kweka eri wansi negaana n'endingiza n'ensekerera. Ekyokuna naloota nga nakayingira saaluuni ngenda mu saaluuni kati we nakatuuka mu saaluuni waliwo omusajja bamuyita Kiiza nagamba yi maama kati oyingidde mu saaluuni tolaba wali waliwo embwa efudde. Nagenda kutuna wali mu nsonda nindabange embwa efudde ninfuluma manange Mukama yeweekitiibwa. Kama yeebazibwa abooluganda. Amanya agange mpitiwa babiye Christine. Okay, waffe basiraamu nali nakyusa erinnya naye n'ekigaana nga nze mpitibwa babiri ejjaliya ne ŋŋamba kendokose eryo erinnya ŋŋenda ddyeggyako. Laba nawandiisa essimu yange mu mobile money nga nkyali musiraamu. Bwe mpandiisaayo babiri Christine mu by'okwewandiisa wano ebyandagamuntu bannaye baleeta erinnya nga nnoonya erinnya Christine nga teririiyo nga baleeta babiri ejjaliya. Kye nakola ne ŋŋamba erya Christine sijja ddiggyako. Kanneetuume babiri e Christine Jalia era bwe nneeyita. Mukama yeebazibwe. Neebaza Mukama yansumuludde ku mwoyo gw'obwenzi. Mbadde nga ndoota emisota, embwa, ebisolosolo. Naye nabadde nazze wano lwa Mande. Najja lwakubiri akawungeezi. Kati ku lwokutaano mbeera nsaba ne ŋŋamba naye
kachiveki kachiveki nina ogenda ku church eyo kati nno ntegeera ntya church nabirabanga ku TV kubukedde ng'omusumba abuuliranga binyumiranga nga mane bane pastor ya abuulira bulungi bambi amafuta ge bw'omuwuliriza bikola bannange nga nze saagala na bimisi nga lw'embimisi nze mpulira ekizibu naye neebaza Mukama waliwo mukwano gwange embeera egenda enkuba nga nzira mu kyalo nze nnali ngenze mu kyalo okuva mu gw'omunaana nga ngenze naye neebaza Mukama omuwala yaŋŋamba eno nandaga redio eno naŋŋamba giwulirize mbadde ntambulirawo nga ngiwuliriza Mukama n'ampa ekirooto ne ndabanga waliwo embwa ssatu nga zinneeripyeko nga ndi waggulu mu kasolya bwe nti nga zinneeripyeko kaakati bwe zanneeripako n'enzigoba embwa emu n'egwa wansi kati endala n'egoberera bw'eti embwa eyali esembayo yali mbwa nkazi ne nkwata ekiti ne ngifumita mu bukyala bwayo kati waliwo omusajja ng'ali bwereere ng'agudde bw'ati agudde wansi bw'ati ne nkwata obusajja bwe ne mbunyiga kati ne nzija wano ne ŋŋenda mu bapya ne batusomesa ne nsumululwa neebaza Mukama n'ekirala yansumuludde mu ddogo nze nalootanga waliwo kitaffe omuto nga ndaba nsikako akasawo kentera otwala ku mulimu bannange namala emyaka ng'esatu nga sifunanga ku mulimu naye neebaza Katonda ne nsaba kaakati olwagira nagenda olaba ssenga wange gwe nnali ntwalanga mukwano gwange n'amuwa akasawo ako okuva olwo saddamu kufuna mulimu naye neebaza Mukama bankubira nga ndyeyo mu kyalo nga waliyo omuzungu ajja agenda okumpa omulimu ŋŋenda okutuuka ng'enkyanzija omuzungu ng'ali wano Kampala abaana be ne bbaawe yabalekayeyo mu America ne bankubira essimu ne baŋŋamba omuzungu abaana be babiri baafudde nagamba sina gwe ŋŋenda kigamba mukyalo era natambula ne ŋŋamba nina okgenda ku kyaki ogwo omwoyo gw'okufiirizibwa ogutwala ebyange guyina okkutuka neebaza Mukama kuba byonna n'abiwangudde aleluya aleluya yesu yeebazibwe nze Katonda yangambanga ngu siweerezanga bujulizi nsikubye aleluya yantegereza ddala aleluya kyekitegeeza era n'emisana badda nenya lwaki siutuwako aleluya yantegeeza bintu bingi amaanya gange mpitibako obusinge Angela neebaza Katonda nyali mukazi mukatuliki ate nyali saagala abarokole ate nyali mbajerega nnyo naye Mukama alina amaanyi era alina obuyinza uyayitira ku mwana wange era we natandikira okulokoka ne bamuwonga nange ne bamponga naye neebaza Katonda abansumulula omwana gwe yafaako emirundi esatu naye Katonda n'ansindika mbarokole baasabira omwana awo n'azuukukirawo n'afuuka mulamu kuva olwo lutalo ne lutandika naye neebaza Katonda ayayambaza amaani kati nampeereza okubeera nga musinza ningenda mu kyaki nga musinza nimala emyaka musanvu ngo ndi mu kyaki nga nsinza Katonda nandaga buli kimu ng'ekibanga ekibadde kinkuute nimbeera nga ndoota ebirooto ebibi naye neebaza nyali ndoota ebirooto bingi kati awo nindoota akasajja nyalootako akasajja nikajja nikangamba nti ngu tuwa omwana nikandaga edduuka y'engoye nikangamba ngu tuweereze omwana oyo tukuweereze eno edduuka nze ningaana nikakomawo nikangamba tuweereze ono omwana tukuweereze eyo pajero genda kwesanga pajero yali kukubo ate nkadde kati okwenda kwekanga nyalaba omwana nga sirina muye omwana naye neebaza Katonda ayandwaniro obunagaana olutalo ne lutandika okuguru nikutandika okuvunda nga kugenda waggulu naye Katonda n'anyamba z'amaani kati bwali wandaga wona wona webisebuka nga ngena nsinza Katonda n'engoma yange ate mbikuba oba amajini gonanga nga kuba sinina ekyentya mu linnya lya Yesu Yesu abawomu
yonomu biri Yesu kambi kuwe newa yonga sadaka omu ilo kuche omoyo Sadaka omu ilo kuche omoyo Yogera nange, yogera nange, yogera nange, yogera nange, yogera nange, yogera nange, yogera nange,
chisomi Nagasumba yogera nange Nagato echiro mchumbi Yogera nange Yogera nange Nagamo janga siri na yamba Yogera nange Yogera nange Yogera nange Chomo nanga vanchiae Yogera nange Pede mwe suvi Yogera nange Yogera Yesu wange yogera nange Yogera nange Wanakonye yogera nange Yogera nange Kuno nyanga pede mwamani Yogera nange Yesu yogera nange Yogera nange Yesu wange yogera nange Yogera nange Yogera Yogera nange Mwesubi yogera nange yogera yogera chanza wange yogera nange yogera nange yogera yogera nange yogera nange yogera nange yogera yogera nange chasobola kaiza kundeka o Yesu angalira nange Sobola Kaiza kundeka oyama Arina Mazima Sobola mazima Kaiza kundeka oyama Arina Banange aliwa munange tata Kaiza kundeka oyama Arina Oyo mwenda suvizo Oyo mchigambo cha Kaiza kundeka oyama Arina mbawe Koye moite Kaiza kundeka oyama Arinange Uyo waliwa unange tata Kaiza kundeka oyesu Arinange Wali atana wa yukuza radio tv Stuko je kwega ide Akati nga po stuka Anjaga romutu nga tunaku loko ka Atana loko ka tamulo je Wachali abata nawayo bane bubanga tunawayo tambulo jene boboli wa grey jangu abagala okuloka mwangule muyite wano oyagala okuloka bintu tebijja kola mbula mu buto jja sola birwa yisanga tulokose tambula oje oyatule obulokozi wano tukwatuza obulokozi ku speed ya mangu nyonyonyo waniko mukono gongo jja tukulabe where are you Jangu waniso mkono go Tumayenti choli ngo ja Very good mukubire mungaro Akirizo kuroka yambu kawagureno kituti ngo yagalo kuroko ka Yagalo kuwayo iteri Yagalo kuwayo za TV iteri Wano yagalo wabagalo kuroko ka Tuwede yunga yagalo kuroko ka Mane muwe chance ya kalu kuruko ya ite wali wa kurao. Mbongere ingaro bagenda kuruko ka. Omuntu omu yekabu achuka na jere mukama katonde gululiko lembaga. Kurwaye tugenda kupate ya barokose. Gulugenda kule mbaga ya mai. Neboboli weruwe yobu tenti olimu kuwe yo. Ofuga boda oliwa taxi jangolo koke mukama akuyambe bobo chaliongo jawanika kumukono go tukulabe ngo chokolo kokabanange muwe chance aiteo banange
tambula ku speed mama ngu jokolo katambula speed yangu wa yangu wa nyo nyo nyo. Katona agenda kukolera bikuru byerere ngo bukirize olwaliro n'okulokoka. Ne bw'oba oli mu luguudo eyo tambula ojja olokoke kolayo ku bulungi bwa Mukama Katonda. Asigadde waniko omukono gwo tukulabe ng'ojja kulokoka. Where are you? Oli ludda wa? Akyayagala okuwaayo naawe chance ekyali wano abalokole tuwedde bannange teka kuba namalowooza abiri ku mutima gw'osalawo omulundi gumu eddoboozi erigaana okulokoka ligaane. Katonda yakuleese mu kifo kino n'okkiriza n'ojja ate gondera kyagamba kaakati sitaani aleme kukusaza. Oyo sitaani akugaana okulokoka alina kyeyagala okukola. Ate ne Katonda agamba okulokoka naye alina ebirungi byayagala okuwa olwaleero. Gondera Katonda. Waniko omukono gwo ng'ojja okulokoka abo osaze okulokoka waniko omukono gwo tukulabe ng'ojja. Weemuli abajja okulokoka waniko omukono gwo ng'ozze okulokoka tukulabe bannange. Mwangwe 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 obudde butuyiseeko. Saba jangu eno wozze kulokoka ite eno. Ok, mbakubire mungale ez'amaanyi abantu bano bannange, mbakubire mungale ez'amaanyi. Akati Mukama mulungi nnyo abalokodde ate bwakulokola tayinza kukuleka. Bwakyusa omwoyo gwo n'ebintu byonna ebirala bikyusa n'omubiri n'emirimu n'amaka byonna kasita omuwa omwoyo gwo. Kwata mu kifuba kyo oddemu ebigambo bino ogambe nti ayi Mukama neenenya mu maaso go obutali butuuki bwange bwonna ebibi byonna bye mbadde ntambuliramu nsaasira Katonda wange sitaani yabadde abinkozesa onnanze n'omusaayi gwo okyusa obulamu bwange era okuva olwaleero njatula mu maaso go nti ndokose weebale kundokola Mukama onzigye mu kitabo eky'okufa onteeke mu kitabo eky'obulamu mbeere omuwanguzi ku nsi kuno ate nga nvudde ku nsi kuno nsobole okubeera naawe Mukama mu ggulu mu bwakabaka bwo. Kale tugenda kubasabira omaze okulokoka ofuuse mwana wa Katonda naawe saba Katonda agenda kuli okusaba ku kyonna kyoyagala abeeno musigolole emikono gyammwe tusabire abantu bano. Mukama Katonda ngu ekisa n'amaanyi gonna Mukama tuteeka abaana mu mikono gyo. Kitange tukwebaza kubanga tebakkiriza nze wabula bakkiriza gwe. Lunaku n'olwaleero kitange atagwa Mukama abamu nabo abamu balwadde abalala balina ebizibu naye nga bolokodde emitima gyabwe ogenda banywereza ddala mu bulokole buno emyoyo gyonna egibadde gibatawaanya oba kya butamiivu oba gyaki gyonna kigenda kuvaawo olwaleero mu linnya lya Yesu. Emisambwa gyonna egy'ekika balubaala amalogo gakutuka okuva ku bulamu bwabwe olunaku lwaleero mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda. Ndagira buli muzimu gwonna gubadde gutawanya abaana ba Katonda okuviira ddala mu ndowooza zaabwe emitima gyabwe emibiri gyabwe mu maka gaabwe emirimu kivaawo olwaleero mu linnya lya Yesu Kristo. Jesus Lord Mukama jangu banyweze mu kukkiriza kuno baleme okudda emabega obatamye ekibi kyonna kyebadde batambuliramu obaagaze ebirungi ebipya eby'obwakatonda. Mukama buli kye bakusabye ogenda kibaanukula obeerage nga bw'oli omulungi nga bw'olina ekisa gye bali n'okusinga ennyo Mukama nga bwe balokose obafunira ebifo
ero batekere tekere ifombo akabaka bunga okomye okutunona basoro kubera nawe muri nyira Yesu Kristo. Amina. Amina. Kale temuri kanga yokujja kusaba mweyongera kujja kusaba ate mubanga mukomye omugende ko mbapya bo basokerwa muyige ebintu bingi ebisokerwako today yo mukama wenye omukisa. Bongere ngalo abantu bano nga baddayo. Kale imira kubigira ebyo kwano gwa imira kubigira ebyo tugenda kwata sala. Yose ndoza yo gichuse gichuse lekera okulota okulota ebya gete gete ebyo byoba dola ba byoloza. Endagaano ziri sitani kwadde atambulira zeemagombe za kika zonna ozisazeemu abafu beegaane bonna obazeemagombe tulyoke tukube emizimu egyo gyonna ekibalagira mu birooto then olina okusaba omwoyo wa Mukama Katonda w'ebirooto n'okwolesebwa atandike okujja eri obulamu bwo omugambe Mukama mbikuliranga enkwe za sitaani Mukama andaga okwagala kusagala kubeera mu crossroad nga mbeera osina kyemmanyi Mukama njagala kubeera mu bulamu nga ntegeera kye ndiko mbikulira pulaani zo zoyina ey'obulamu bwange yogerako nange Mukama.